بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بسيره إلى يوم الدين أوصيكم وإياي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نكجوكيزا نجوكيزا إبانغا لنوك تندرزانغا الله نوكم ويبازانغا kyabuvunaanyizibwa obuterabira Allah gy'akuggye nabwe gutyo mukkiririzeemu nti yonna gy'olaga enteekateeka yaziina Allah. Lunaku lwakutaano ennaku z'omwezi 26 omwezi gwa 11 twolekedde omwezi ogw'ekkumi n'ebiri oguyitibwa Dhil Hajj. Ennaku 10 ezo ezisooka ziriko ensonga nnyingi, ziriko ensonga nnene mbyosaana okumanya. Ekimu ku byo nti Allah tabaraka wa ta'ala yasukkulumya ebitonde bye ku birala, yasukkulumya Allah ennaku ku zinne waazo, n'asukkulumya emyezi ku ginne waagyo. Bwatyo Allah tabaraka wa ta'ala n'asitula ennaku ezimu ku ndala n'emyezi egimu ku mirala. Mu byosaana okumanya ennaku zino eza 10 ezisooka mwezi ogwa Dhil Hijja ze afdalu ayami dunia, zennaku ezisinga obulungi mu mwaka gwonna, zennaku ezisinga ebbeeyi mu mwaka gwonna. Nabwe gutyo munnaku ezo 10 ezisooka mwezi ogwa Dhil Hijja, kuba bali mu hijja ate olunaku olusingamu mwezi 10 mu wiiki, Allah nasukkulumyamu olunaku lw'ejjuma lwa bbeeyi, ahadithi mpitirivu nga Allah alaga ensonga, nga Nabbi sallallahu alayhi wasallama alaga ensonga nyingi ku bw'ebbeeyi n'obuzito bw'olunaku lw'ejjuma. Zino nnaku twogera ku nnaku ez'emisana. Ate mwanange mu budde bw'ekiro Allah n'asukkulumya ebiro 10 mu mwezi gwa Ramadan. Mu budde bw'emisana bwonna ennaku 10 ezisooka mu mwezi gwa Dhul Hajj za bbeeyi nzito, ziri wala nnyo, ze zisinga obulungi mu nnaku zonna mwaka mulamba. Bwe tudda ku biro ekiro, ebiro ebisinga okuba eby'ebbeeyi ebirungi biebiro 10 mu mwezi ogwa Ramadan. Mulayini eyo mwebyo ebiro 10 Allah tena atujiramu ekiro ekya Lailatul Qadr. Nabwo gutyo mbyosaana okumanya bino ng'omusiraamu wandisanye okubimanya bifo ki ebisinga ebbeeyi mu busiraamu, nnaku ki ezisinga ebbeeyi mu busiraamu, biro ki ebisinga ebbeeyi mu busiraamu. Bwatyo Allah bwe yateekateeka eddiini mu bantu bonna be yatonda, Allah nasukkulumyamu bannabbi be. Mu bannabbi bonna Allah nasukkulumyamu bataano, mu bataano Allah nasukkulumyamu babiri, ku babiri Allah ate omu n'amusolobya ku munne. Mu malayika hakadha lhal, Allah ayina gye yasukkulumya mu zinne waazo. Bino omusiraamu avunaanyizibwa obbimanya. N'ebifo byennyini emizikiti, ebifo byonna ku nsi Allah ayina ebifo byeyasukkulumya ku binne waabyo. Mbyetusaana okumanya ku nnaku 10 zino esooka mu Dhul Hajj, faraidul a'mal, emirimu egy'obwetteeka egya faruda mu nnaku ezo 10 mizito nnyo, gya bbeeyi nnyo, mirungi nnyo, tegiinaayo mirimu gigifaanana gigivuganya. Si faruda yokka, ne sunna zokka, sunna zennyini ezikoleddwa mu nnaku ezo 10 za bbeeyi nzito nnyo, tezoogerekekako yadde sunna y'ennaku, sunna mu nnaku 10 raka 2 nga tonnasala subuhi, raka 4 nga tonnasala dhuhuri,
nebirala tezisinga faruda zaino mnaku zisigade faruda sigala faruda ne sunna erevuganya na sunna atuliriza bera musale Qur'ani jono simera mnaku eze 10 ezisoka teina weinza kuvuganyiza Qur'ani ya nnaku zono zisigade okusiba ku mnaku eze 10 kwa bei nyo tekuinza kuvuganya kusiba kuno kwa mnaku zisigade okusaddaka mwana wange tekuinza kuvuganya kusaddaka mnaku zino zisigade okutendereza Allah migambo subhanallah alhamdulillah nebirala kwa bei nyo tuinza kugeragaranya kunaku zino zisigade okuyunga Uganda okulisa kumere nebirala okulongosa emirirano gyaffe okuziko okwetaba okusalatu janaiz mwana wange emirimu mnaku eze 10 jankizo gya bei kunteekateeka y'ekitiibwa Allah tabaraka wataala bwe badde obubaka bwange nze Muhsin Burhani kiti bwe tusaze tutandike nabo kuba twolekedde ennaku ezo 10 naku 26 zitulimu olwaleero tubuze ennaku 3 oba 4 tuingire mwezi ogwa Dhulhajj omuzindaro katukuze ewa mukadde waffe Imam Ahmad Suleimani Kyeyune nga bulijjo atwanukulira ebibuuzo yadde era naye atera okubaako n'obubaka bwasooka nabo Imam Faddali Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسنزل لو نوك لبا مسمو قنو ببوزو نو نكوي بازا كوانجي لبيا سينتي وغيندا كوكو ويفاي امو بيز توالا تغيندي then نبازي شكتي يغو بياتو جوكيزا نغي يبادة جتولينا tunizo kubanga ila tunizo kutasula kusala salatu la idi ni waluwa ibadi ndala ezitayimizibwa nga nyingi nyo nga wakonyeko insha Allah tabaraka wa ta'ala bubaka wangu binya gade wakujukiza tandike ebibuzo bya fe tuwe yanza nyo imam barakallahu fika amin arabi onatode salamu salamu alaikum basebo bichi ebimaro kuwela omusajja nakkirizibwa okuwasa mukyalo owokubiri abamanyi na baati nyonyola okwakulizo busatu esabo si kuwasa wakubiri yeka ne atadudu okwakulizo okay okwongera kubakyala basuka kumba biri basatu kwegamba tebajja kusibirira agenda kuwasa wakubiri nti nobu busatu alina biba namuwa agenda kuwasa okunaba musibirire bye bimwera okay akakwakuliza akasokera ddala ku busatu bo tugamba busatu alqudura almaliya obusobozi mu byenfuna naam si kuyingirira family biri nga nomuli mutoyina tusira kuzetika ziri expensive esho kubiri alqudura albadaniya amanyi mu mubiri obusobozi bwo mubiri obusobozi bwo mubiri osobola okuba nti obera nomukyala ne batajula naam then akakuliza akokuna ala adala akokusatu naam ala adala obwenkanya Allah batugamba nti fa in khiftum alla ta'dilu fawahida bwembanga mukidde bwolabanga tujja kusoba byakwenkanya sigeze omu imam kye kitegeeza bamukwenkanya okwenkanya kuyingiramu ensonga nyingi ekisookera ddala okwenkanya ebisanja okay si kuba nti enosola emyezi esatu eri wiiki okwenkanya mu kubagulira ebintu mu bisanja we imamu katono nnyo omukyala ayinza okubanja bbawe nti nsaba ennaku ezange zitegerekeke oba omwami asigaze obwa okusajjala ata kwenti anajja gy'amanyi agwa bugwine edda zirina okutegerekeka olw'ensonga naye yeteekateeka ng'omukyala alina byalina okuteekateeka n'okutereeza ebirowoozo bibeere mu field okusettinga ebirowoozo bye bibeere mu field kiringa kusoma Qur'an alkarim wekugwa kubigawo ntusoma naye wesuka kusettinga n'ofuba olabye ebirowoozo byo ntibeera mu field kati omugwako bambi ekiyinza obutamugasa bulungi okwesettinga n'okweteekateeka n'ennyambala ekyuka imamu watandikidde ku busobozi bwa byanfuna bangi tulowoozezza okwasa omukyala owokubiri nga tuli bapangisa nesente zenyini landlord wanatubanja emyezi ng'esatu ajye tyagenda okuwulira nti haja ate ateekateeka kuwasa mulayini eyo okupangisa kirala n'okubanga oli alina obusobozi kirala mulaga nti biba byanfunira kusasula ennyumba eno batubanja emyezi esatu anti haluna ategeka kuwasa mukyala wakubiri landlord eno nze munyonyola abapangisa balimu emiteeka ebiri yes, waliwo bapangisa nga yayagala ninga obusobozi abwine okuzimba ekyo kimu ekyokubiri waliwo bapangisa nga tebalina
bwabanga talina busobozi bwa maali bujja kusobola kusasula renti yeno neyeri kiri haramu okuleeta omukyalo wokubiri bagenda kumutama agalina obaddukako bangi nibajuliza Allah Allah jatuliisa Allah waali kati ekibeta tawakkul okwesigamira Allah tabaraka wataala okujuliza Allah nti ajatulabirira naye bitikhadhi lasbab otekawo nensonga mumbaka sala salama hadithi ya Umar bn Alkhatabi erimu 40 nawe ingegwako yagaa nti lau annakum tawakkaluna ala llahi haqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuku ltair tagulu himasa watruhu bitana. Abaana damu babakubanga baali besigamira Allah olwesigamira olwannamaddala yandibadde bagabiriranga ekinyonyi kigenda ku makya nga kiyala ne kidda nga kikkuse naye ekinyonyi byebimu ku bintu ebisinga okwesigamira Allah wallahi kikeera olukeera ekyo kimu ekyokubiri kitakula olutakula kiyigga riziki oluyigga niyo sango oyo gugambye nti Allah jatulabirira kati Allah jatulabirira tutera kikosa fa mamenga kyakulwanyisa aje tubakufunana ne tata w'abaana ddala mu mbeera mwe tuli ng'abaana babanja fiizi ettaamu ziri bbiri Land Road yakava wano programu z'okuwasanga ozikedde najanga nti gwe tewakkiriza Allah ekinyonyi kiteekawo embeera nyingi nnyo kikuryetinga chances nyingi okufuna riziki niyo sango oli atudde tataddewo mulimu agenze bwa imamu kumusaba mbu Allah yakolaki ekinyonyi ekina tawakkul okwesigamira Allah okw'amaanyi naye kiteekawo ensonga riziki mweneitaki kituukeko imamu okwosa omukyalo wokubiri kyatteeka nedda kyakyeyagalire al aslu fi ziwaaji al waahid omusingi gw'okuwasa abeera ogwo kati abaddako bonna bonna kyakyeyagalire alhamdulillah imamu tweyanziza nnyo basahaba nga bo temuboogerako nti bawasa abakyala bangi nga Abubakari Uthmani n'abalala nedda obutaboogerako tekitegeeza nti balinwanga omwoyo kati Abubakari yalina abakyala bana Abubakari yali Abubakari Siddiq rabi yalina Kutayba yalina Umu Ruman imama wa Aisha radiallahu anha ate Kutayba imama wa Asma yalina abakyala be bana ate nno ye owekitiibwa Umar aga nti abasajja b'omulembe guno ndaba nga bandiwasizza omu kuba bayaaye kino ekigambo kyatutaddeko ndaba onalabika buuza mukyala nnyo ekigambo kyotutaddeko si kituufu kuba ffenna olwaba tuzingidde wamu anti era abayaaye babeera mu bayaaye bannaabwe akyala era Allah bakwasaganya n'abakkiriza abalungi mbami era batugamba mu Qur'an watayibatu litayibin naye ate ogaa nti abasajja bonna kuzino bandi badde n'omukyalo tulyazaamaanyi zaffe twita ffe n'abayaaye ekigambo mpulira ki mulimu abeeyisa enneeyisa eyo nga tubawa abaana baffe ne bajolonga era n'abakyala nabo mwe bali ng'afumbira omwami ow'obuvunaanyizibwa n'ajolonga oli naye tekigamba nti bonna bayaaye era ebyokubasasuka kumbiveewo nedda ekigambo kyatutaddeko ekigambo si kituufu kuba abakkiriza bangi bangi gwalina eka yabimukola kati n'atukiikirira nanyiga ffe twamulonda bulungi n'atukiikirira jamaani waliwo ennaku ezo eddoboozi eryafuluma ery'omukyala ng'alaajana Allahu akbar wali eddoboozi ery'omukyala lyafuluma ng'alaajana naye alabika yagwa ku ngeriko omwani kino okweddako ewa Allah abantu abo Allah batuwa muhalal onoddira omwana waffe n'ombonyaabonya onoddira omwana waffe n'ojolonga osuddawo mu nnyumba olwokuba omuwezi obusente ku ssimu lwoyagadde lwoyitayo Allah muti Allah tabaraka Allah nabi yatugenda tifattaqo Allaha fi nisa muti Allah kubashala abo kubanga wenda tubanje ibintu bingi umchaye yogere dobozi liwanvuko hadi nabi aliko zimu ne video kati ati zino liliko abachala bakala jana bala jana na ye twegendereze nyo abachala abo tubafuna nga tubagala sheitani singo tutataganya nabo ibulaganti walonda bubi wapakuka taina beauty mukyafu sheitani ebeete esinga bikulaga n'ebigezza ebirungi webiri era ngava ku kibuuzo kino bolaba nti mukyala womulaba nsobi zokka oba bala omulabako nsobi zokka funayo olunaku lumu okwate ekalamu n'ekitabo osazeemu mulayini mulapapula ogeye nti ebibi by'omwami wange n'ebirungi bye oteeke n'ebirungi noteekeyo ebibi ebiseera ebisinga ebirungi wallahi ebirungi ojja kulanga bye bingi ku bibi naye lwakuba gwe focus eri ku bibi byokka naawe omwami okigenda otuule gyayo olupapula oteekamu omusitale wakati
ebirungi bya mama budala ebi bya mama budala owandikebwa ojja kakizuula ngeri ebirungi bye biki naye sheitani ekulaga bibi byokka. Imam nsabalala w'ekitiibwa atuwe okuba beegendereza ku kigambo bufumbo atuwuliriza omukyala wo omuyinako ejja nabwekulema muliro n'omwami hakadha lhal wala n'omukyala omwami wo omuyinako ejja na bwegaana muliro bangi imamu ku mukyalo n'owokubiri mu kiseera nga twogereza omukyalo owokubiri ate empisa zaffe n'awaka zifa zifiira ddala oluusi ne tunyumiza n'oli gwe twogereza buli kifeeka n'omunyumiza ono gw'oyina eka yenna n'omumalayo agenda okutuuka mu maka nga byamuvuma byennyini n'ebyomubuliri abimuvumiramu so nga ate ekisookera ddala omukyalo ono owokubiri okukakasa nti gwe oli musajja ddala oli musajja namaddala musajja w'amaanyi bwakuzuula nti owa mukyala wo oli ekitiibwa yafunye omusajja naye bwakuzuula nti omukyalo oli tomuwa kitiibwa kubanga nesooka sikuyigenda okusembyayo bugenda kukyenkyanono naye omuzzeeko era naye akimanya nti nange bwaliba nzizaako obwatu bwagenda okunjoonga kyenkyayizemuawo imamu nti olaba odde omukyalo ono gwe bawasanga owookubiri atunulire nnyo omwami ono neeyisayo ku mukyala wo bw'aba akusomolerayo byonna ebifeeri kitegeeza nti bwatyo bwali bisomola ng'awasowa okusatu kasengeja kamaanyi awo endoza wetubatukumira entegera y'omwami omutengo kyalinawo omukisa ogukivaamu kasita omulaba ng'ajolongowewuwe amukubamu ebituli byonna ebiri ensobi zonna zikunyonyodde manya nti otufunye mwami kyalange tamanyi kufumba mukyafu muzibu funye kisasalala mwami mutuufu asooka kulaga ono omukyala nti oli omukyala wange muwa respect maximum respect ezolo nomwami gwe nalabako yali ayogereza omukyala omupya najjako nakulinnya lyoli nanyiga namuga nti otoddangamu tomuyisanga mukamwaani ayisa mukamwa omukyala omupya ayisa mukalinga erinnya lyoli omukyala ali eka namuga tokiddangamu oyo muveeko batukyokoza kubuza nanyewamusimbakoki nganda bati nga takusaana tansaana ng'ayozeza ebbanga lyonna olukondabe afumbye ebbanga lyonna otukondabeewaka naye nno ensonga ezo akwegendereza sebo emirembe gifuna mukyalo owokubiri omupya omugole ba owokusatu sooka ogifuna ate mwoli kyentegeddemu ekyo imamu aneeyongera emmere essowaani eyokubiri aba awomeddwa esoosi gwetewomedde nduzi weteyeeyongeayange kati kitegeeza nti agenda okwasa owokubiri obufumbo bwa bumunyumidde nnyo buno obusoose n'alaba nga yeetagana obwokubiri nsaba lla ekitiibwa atebenkeza amaka gaffe nayarabbi otherwise embeera sinyawo waliwo imamu abaami eyeetambala okwasanga ekituufu n'amaka gasoosa gye tiyagafuga enaayogereza mukuka ti mukyala nge tamanya takutegeera tonkubira simu tokola otya nze omwami naye ebbanga nabwe byamala kubika omwami atalina mugongo tawasa omuyisa atalina mugongo atalina mugongo nga atyajatiwa okubimanya agenda kubonyabonya mwana afuge tumuwadde agenda okubonyabonya kukuta kweka kukuta kweka towasa bireke kyekituufu tuitunaa kusajjakula tusobola kuyimirira ku magulu gabiri ogambye mama abudala nti twafunyeyo muno abeerakawo empaawo twapangisiza oba tukisobola kubanga obuna kubonyabonya omwana waffe mala kufiirwa mala genda kuziika bebo bangoye bazinyisa jye tiagenda okugira nga ngoye zo nagenda zisula mu bafu zogenderamu anti ayola kukwata naye mukazi wattu olit nemusula ate engoye azinyise ate basula bayomba kati noono omukazi wattu ekimunyisiza engoyenakyo natakifunamaskini oba tosobola kuyimirira nga musajja sigeza mukyala womwe tolina teeka lyomenye bane tewali teeka lyobaomenye tewali teeka lyobaomenye okusigala ne mukyala womwe ati nomenya amateeka mangi eno teri mirembe neno tegiriiyo dukaduka imamu kino katukikatirize tolina teeka lyobaomenye okusigala ne mukyala womwe okusinga okuleeta owokubiri omukukuse kukuse tomenya amateeka agatagambika ayina omukyala omu atuwuliriza era atulaba muli kakasa nti empisa gy'omuyisaamu weegomba eyisibwemu muwalawo nga bwe yandibadde gw'omuzaala ddala wandisanyuse nga bwako batono bangi batono abasinga bamubuuze ne empisa gyoyisaamu mukyalawo webagiyisa muwalawo osanyuka asirika busiri sitayogera amakulu akulaga nti siri mu matu byonna bimanyi siri mu matu tibinkula tebiriiyo mbi nnyo
Allahu akbar. Kuvuma, kusamba, waliwo gusanga webasula balianye site. Navuma vuma mukazi we nga bali abali ku site ate bava bala. La ilaha illallah. Tuvuka bonna oli ku site vuga nti bulijjo haji watu bategeera. Allahu akbar. N'obusiraamu fenna n'otutyoboleramu. Mukazi nawulira ensonyi naswa twaliko muhijja lumu haji nakuba omukyala oluyi mu bantu. Uwa, e Uganda wana. Tuli Makka. La ilaha illallah. Mchifu, mbifu uji. Makka wenyini. Allah akbar. Uruhiru alivansi, haja sinangina pake ina wakutu. Allah akbar walilai. Soku mami yenyini aswala. Neka chuyeta agoku buza kwa isa mchala weka. Haa, tute gana. Isoka wa abu uza nchiko unokusuma kukuko mawa. Allah akbar walilai. Uwata kwa atuwa mwadeku unsoji. Mbichifu chino? Hii. Haramo, eliwali. Allah akbar walilai. Nyumba ya Allah kabe eliwali. Na mkuburiji. Ati mubantu. Allahu akbar walillahi alhamdu. Kale ninsongeza kugendeza jamani. Mutusonyi wabatuuliza tuzirudde ko ku baba singa makate gateredde. Ha. Makate gateredde. Ha. Nini ulula banga makate gateredde? Bisere bisinga. Tubashuna kwetereza wa Allah fembi. Jituko mu kwetereza fembi wa Allah. Ja. Na makwajika ku. Jaka kumukterera. Okay. Yoku mupanga ruburi azamanya ngatuli azamanya mateka Allah. Tegaterera. Aje ati kweba tulugunye swaroji sala buddechi. Oh, right. Qur'ani wa koma ndio jitunula. Abuza nyo buli ku TV ya nyo. Ko yogedda abuza nyo imam. Ayagala Allah tereze bibye. Twaso nyo buza. Babi toba soup, sime soup. Series, sime series. Episode, series. Episode. Walo episode, walo swali zango. Oluvannyuma lwe swale ya faruda, obubuladi bwango bazikali ezo nzirete oluvannyuma lwa kusala yo sunna. Adhikari zijia eswale ya faradha yewede. Adhikari zijia eswale ya faradha yewede. Ndi mbwangu mu imamu. Njagadde faradha yange ya magharibi egwe. Nesun, kati okutula wawo obuladi mbumalizi ya ebisera wembala sistibi. Obunganti obuladi wanga adhikari zange zino njazile tanga antambula. Sunne nuna waka erakibili kamaruzi sana. Adhikari wezinagwa yungo sala sunna. Adhikari zimare kugwayo. Chukiru sari sunna. Tuwe yanza imamu. Chikiriziwa modini okuwa saba kazi babiri omulundi gumu ne wankuwa denga siba Ruganda. Ibn Qudama mu al-Mughni umjela dogo musanvu yansongezo ya zikuwa nako. Naam. Okuwa saba chela wasuka momu mulundi gumu. Chikiriziwa ni chitamwa. Shere techigana. Kuwanga Allah ganti fanki huma faba lakum mina nisa mathina. Naam. Habamu ganti mathina tosuwa kwa sabiri rumu. Ati ego. Mathina babiri. Na ye, chili haram. Esamu. Yawu muzafafu. Chichi. Unakuluwa honeymoon. Tiruwa berumu. Wanovachwa chigizo noja muwasa. Nono, wasibu maluba wasa unakulumu. Pulumu ino mutegekele unakuluwa honeymoon nulada. So sinti duerumu kono neono. Nangu mwabali azamanyizibwa. Necho baweta doko chimanyi. Gwengo muntu. Wenzo kuyi uzamu bibili onakufune na onakufune. Kwa sababu bawa sa umu na atelekebwa. Na afuna ya umu zafafo onakulwe. Mahanemunu. Lulala. So si olore njini nogende ono. Nogende oli. Nenga techikubilizibwa. Ok. Olunaku ururoga mbiru wa hanemunu. Imamu. Chateka mu kubafumba kubafumbiri gani ndwa. Anti ati chateka chitia lulu ino kubao. Ok. Zezimu kunaku eze bei mbula mbo mtu. Zezimu kunaku eze bei mbula mbo mtu. Unakulu osuko kugende limu no. Alhamdulillah. Kwa halal, echilecho. Zezimu kunaku eze bei. Nisabazi chukize omufumbo yenatu rabe ilatu goberida. Mwatavu kane mchara u akasira kukona wakaira vila mubinyo. Wala tansawu lfadbala. Bainakum. Omugiri la binene bichi toera bila angati ngataka sila kari wo Kongo mulaka angachi muliche njini ye murungi asinga vona na kumusiku na terigu na nalaga anza kuwana magezo kuja koyo walai neka atimuka sila kano omuvuma bichi chinike toera bila konti atimu waina kukusanyo walai toera bila konti waina kukusanyo na omukuwa na oguta gambiga na. Ok onabuza mululimi uruwa mwuruma nyikiza what are the possible reasons for men to marry more than one woman if there is any backup by the prophet's hadith over Quran kuzima zizi zizi nisonge satu ilazi bakingi wa ayayeli musatu nisa wakwa kulizo wino kujilo msajyo abasajyo kwa sabachila basuka momu ya tuwazi kwenye ya kima biga
Kakati ndoza mina kyentegedde mu ndoza imamu ekirala ndoza buza nsonga kyo omusiraamu ono ezimukkirizisa okuwasa omukya bwetaavu kyo okuwasa omukyala asukka mu omu si kwejalabya obusiraamu bwatunuulira ensonga nyingi ekyokulabirako omukyala ayinza okuba Allah tamuwadde kuzaala tumugoba tayina zambi era naye si bwakyagala Allah tamuwadde mwana si zambi tomugoba mufuniyo omulala nakwaki abaana abalala abakyala abamu ayinza okuba munafu mukisaawe ng'omwami wamanyi si musango gwe mukazi watunaye tomugoba yadde omukulusanya eryabadde essanyulifu kata azaabu ogwo si musango gwe si yeyetonda bwatyo tumusigaze mbunafu we saidi eyo tufuneyo anamuyamba abakyala abamu asobola okuba nga adde mulungi mu kisaawe ensamba y'omupiira naye mu kuzaala muno nagenda nga nafu titugende ati neryo zambi omugobe leke ewabire mukyalawo oleteyo omulala so si sente kuwera tetukimanyi nti sente bwe ziwera ng'oleta omukyala owoki bakula mangu essanyu ne likendeera ewaka ate ng'omwami abakyala ebiseera ebisinga abaami ba okukula kwabe kuslowinga bakula mbu bugumiikiriza kati ensonga ezo zitunuulirwa okimanyi imamu ti abamutuwasa omukyalo n'okubirirwa fujjo eno ku mirimu gye tukolera bajja ne bakuyimbirira oluyimbirira ne bajeejaga okuva ku makyanga buli kasonga kagundewokati nno abamu oluusi ojja n'okizuula nga omukyala ate mukisaawe ye w'amaanyi era ensonga tuziwulidde nnyo yasiini nga teweemanyi ddala weoyinza okusobola gwe mulembe gwe tuliko kati ebiseera bino ekisaawe kyewunzika abazanyi abamu bwe basobola okuba mu kisaawe nebasamba saidi endala batiimu eri endala yanafuwa nnyo ennaku zino kati ate yanafuwatewakankulaokwerijja okwbakita kwerijja al kudura al badaniya oteeka okwekakasa omubiri gwo nti alhamdulillah nga tewali kijja kukyukamu ku programu bwe zibadde zitambula eno n'awapya baganyegenya togendawo wekanga olidde ebintuntu ebitaliika ensonga zikutadde ku bunkenke sabalina owekitiibwa atuwa okuwa obumativu saidi zonna saidi y'omukyala ko neyomwami onaga nti I have a restaurant and I use one of Allah's names is it haram akozesa amanya yagituma linnya lya Allah rahman restaurant al ghafuru restaurant obuluza mulayini eyo kyakola gyekiri atalina buzibu obula ekiganiibwa okutimba aya za quran mu restaurant mumaka mu office ayatulkurusi nagitimba wali ikhlas falakina enasi zitera kutambulira naye nno nga golaba oyo amala n'omwaka nga tazisomye nganno nemuto teziriimu quran si byakwewunda si kudekoratinga maka gaffe nama office quran bigambo bya allah birina kusomebwa era tulina obikozesa nga tumusinza so si decoration nyinagi mukwano gwange yambuuzaako alina ekizimbe kyeyali azimbe anga nti ngenda kituma byonna bya allah ambuuza mbankoze ensobi tewali mutawaanawallahi alhamdulillah onabuuza nti singa nkoowa omwami wange era nga mu butuufu sikyasobola kubeera naye mu nsonga z'obufumbo era nga ne bwe nkikola sinyumirwa nzikirizibwa okumweyambulula ate nga mu budde buno siri naye mu nsi emu kuba we namukoowa namusaba ngendeko ku kyeyo kati nzikirizibwa okumuddiza amahale ge nga nsinzira eno gye ndi kati ekibuzo ng'ekyo ezo ensonga ezimu teziba za wano kiba kirina kujja special ne tutula naye ekyo kimu ekyokubiri ebiseera ebisinga obufumbo bwe buggwamu essanyu nga Fatima binti Abdillah Jamila binti Abdillah bai ibn Salul kasi obufumbo buggwamu essanyu tiryaggana kuva busazamu teryakusibayo kube ngera bwe tali yakutwalayo teryakakagendayo gweyisiimira nabwe gutyo embeera bwe beeganye wadde nga tukwiza obugumiikiriza feeno gwaffe gwakukutira bufumbo kuba tetuyiwa bufumbo bwabantu
tuba tufuba okulanga tukutyo buki obugumikiriza naam ogumikirize olindemu tulabe batunza waliwe biunga tusobisalira magezi kiki batwanya nti kino tunyogere dagala kati ono muganti ensonga ezibasumba tuba tutagozi tunula mutu tule tuzogereko oluusi gwolabanga gyolagaye wali emirembe nenga te kitufu gyova gyogirise kisobokera ddala bulungi obufumbo bufuluma mu badda mabega funa setback nyingi nyumbula mu kati tukubiriza obugumikiriza ekitufu abazadde abafumbo sikama kifananyi ky'abaana bammwe nga mama yagenda abaana bakubuza taata abaana bakubuza mama waabwe nsoka ki gyoyinza okubanyonyola ddala muli n'olabanga ddala esaanidde wakati mu kubanga ensonga tuginoonya bunoonya twanditudde abantu bangi bava mu bufumbo waite emyaka eno mubuuza lwaki obuvaamu nga yakizuula nti ekyamugjayo kaali kasonga katono nga tena okukannyonnyola abalala nga tunava mu bufumbo so okulowooza ebintu bingi abakyala abali eyo nga balonya baami bajjudde ate nawo beegatteko gwebadde ayinawo obanga olinawo ojja omutwalo wali tegukumala bulungi sigezaawo okusinga ogaa nti nabyo sikyabyagala kanzigakati no oluusi imamu nkubuulire omukyalo yalla oluusi biba byanfuna musajja wandekera mutwalo tegutumala n'ebirala nze nkoye embeera embi nekukakana nga toronto sepaka jordan center zikoze wallahi bwe ziwera ate era weekanga anoonya mwami kuba sente okuwera kwazo tezisobola kuzannya roolo ya mwami kazibeere nyingi zitya era yeekanga alina kunoonya mwami kati ate oluusi ngozeeyo ku onoonyeza kasajja no ate n'ofuna mwavu ate ogwe wadduka so nga ate obaolyawo muba kuwangala na taata w'abaana nga muli wamu nsonga zonna nimuzoogerako wallahi allah mugagga beeringi ennene obufumbo kubwetoloolera asabur obugumiikiriza eyo beeringi okubwetoloolera bwe buti wajaalna baadakum li baadin fitnatan atasbirun allah akbar allah yatukola nga tuli bigezo eri bannaffe alabe oba tunaagumiikiriza alhamdulillah bigezo eri bannaffe omukyala kigezo gyoli omwami kigezo eri gyoli alakula obugumiikiriza bwebufaanana alhamdulillah yenna ebintu byedduniya ene byonna nga byetaaga bugumiikiriza emirimu gyenyini imaamu mu luguudo omuvuga bimoloka natula bugumiikiriza allah olwani oyinza okutuukiroka nga olwanyi mirundi mukaaga byebakumye byennyini tulina ababoodabooda akoona okutangira ebinaddako nga akutomedde ate mwetondere nga yakutomedde akubuuza eyagikwazise simanyi obadde bagikubadde ogitwale bajoze okumikiriza kyobalaba omubaka sallallama ku myaka musanvu egy'obukulu allah yamutwala alunde embuzi n'endiga mutale ayiba obuki tendekero lya bugumiikiriza kubanga obulamu bwetagisa nnyo obugumiikiriza kati wano mukulunda embuzi naye ndiga bakubuuza obugumiikiriza bweyigira wabirisitaboni naddala embuzi la ilaha illallah nga twenda bugumiikiriza obikuba emigo n'obitta kitufuogikuba n'ogitta ayiga obugumiikiriza zimutawanye zimutabule zimukole ki azitwala okulya tezaagala ate bwezitukayo nezirya bwe bubwongera okunyuka tezaagala ate bwezirekayo ensolo zijja zirya kati ndiga zitomeratomera kituufu buli kaseera kutomera gwogiretedde ebyokulya ate ekuyodde abaganda bayitamuma endiga kubanga eriga buli kaseera kweriga kweriga sikimanyi bulijjo ate nno bannaffe bagitantaama etaamataama nze ndabanga entebe enkevu allahu akbar esuliko omutonola nga nzikakamu eyetaama eri sitaboni nnyo kakati obugumiikiriza abuyiga sallallahu alaihi wasallama kubanga ensi eno yonna ebintu ebisinga byetegesamu obugumiikiriza alhamdulillah onabuuza nti what are some of the haram earnings enyingizo ezi haramu nyingi era asabye saamu ndooza naye kkiriza nti okutunda ebilharamu ebyokulya n'ebyokunywa ebilharamu okuzanya emyeso weta zaala imam zaala kitegeeza kuzanya bya sente oba ne kaludo kaffe ku mizigo kali getuzanya nako kali haramu yasalunaka ani lhamri walmaisir qul fihima agira bugizi bwa ti nawuzika empiki nafuna etaano nafuna omunaana oba etaano nigigenda ate gwe tuliko etaano kizimbe akedi namba okuwunzika omuzigo kuwunzika bwati nebabasayininga transfer za kedi allah nedda mannya gono tebagikubye
Allah akbar. Buunzi ka buunzi. Mpichika kati, zaala al-haram. Amen. Obali musente, obatali musente. Nakarudo kafe kumizigo kwa fe kuliba jatikeba kungali al-haram. Echimufula haramu ya atali musente, muli mutatoye el-wakti. Okuno nebisera. Atufalu kude buunji. Akagoba kana akagwamu. Kekabali tuyo kubanja akadako. Olensu ngani kwa kanyume nyo. Abantu bakuba rudo namala 4 hours mu kifo kimu ngalaba ngali neswala nezijituko kuyingiragana alaba nga tudde chikasatu chesi rudo matatu waliyo nabayinenzi ngombero oza anti okuzanya ni matatu ni mchale wakachi kili halali anti nekaludo tunizo bakaje yo naje atya obanyenyeza nyenyeza إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه ويميسو بيانو بيدونغو ميينغي ابي بنتو يا شيطان شيطان يوانغا ليا ميتونغي فاجتنبوه مو بيسامبي الله أكبر مو بيوالا أتوغامبي شي يتوكوندا إنما الخمر والميسر ميينغي زارا بلوا يوغي أكو ميينغي أزاكو زارا kuhanga bifana gana. Jebi unzi kila wewa mu. Ii. Ala tusasiri. Na kakati. Ebisera bitu adivu da imamu. Tetugina bie kukula kuruna kuruli. Bia kwe kukula. Ngola bila delanga. Walio inavyo inzo kule. Inzo kugasa. Ere shimu kumitumunu pia gendo kweju senyo. Bisera. Maskini. Nga yabiza njira muta inashi yabite kamu. Bia lifrine yabile kau. Shethwa nili wamba. Walasiri ina insana la fikhusiri. Ii. Muntu batabi kwa sababu vunanyizwa agude mulozi. Eh. Yeah. Sabala tuwe okumana je. Ebisa nabyo ebijanga nole banga biri free mu bulamu. Botabi fula busy na milimo ja Allah. Sheitani bifula busy ne jayo. La ilaha illa Allah. Hanti utula uno je isi mu boti. No gira gira kakano genze ku Google utadde mu mzanyi wo mpire we jindi omwalo muyimbi wo Mexico. A nyumba ya sulamu nyumba chi ngoyezeza sente meka ro shaitani yako obiga yali lidin gwara binge lite tujye bigasibwamu yuni cyanze wano ndiwo uri free to full of business Allah shaitani ibwamba nite kamwe byayo kati uri free time take away bya Allah uri free time take away bya Allah yo boga yala enyize ukarudo oh enyize u filimu mutemwa na kuzibula bya tadode kirala Otumye mwana kalaibura alete ka filimu. Temuin Allahu Akbar. Katandika butandisi. La ilaha illallah. Eh, sabalo ekiti batuwe. Kasi tuwe utekawe bidawo. Yo sheitani yezira budde buliawo utali mukantu. Allahu Akbar. Ebyayo. Anti gulemeddu kusamwe bibi. Ate lwetekamu ebyayo. Biri obudde bunjo kubo. Chokano okwatu budde gunotekamu ebya Allah. Abikunukira ngati bikutamye. La ilaha. Bitanga kubitafu. Kitufu. Gomanye otulote otuja opatu vawa ya rabbi. Bobi kula kuru anyo. Obo otulotu vawa. Si changu kusumagira ngu laba fili. Na ye kuru anika sojibi kuruoti. Nota niko jiguwa mwa wiguoti. Anika kati echeta okumanti olubi kula kuru anyo otulotu jira uo. Na. Obatu wetegese. Imam Shafi ainechifana nyi. Chatu sigira echo kusuma kuru anyo. Yungu ya ringa nasuma kuru anyo. Asuka kuibaka. Ye tekate kuru? Iyi. Okay. Bwazuka nana ba nasenya. Yambale kanzi ye juma. Ni yukuba kalifu uliye nyini. Ngale gawa. Kena kusuma Qur'an. Ya? Kusuma Qur'an. Allah akbar. Na seti nga echifu wa gendo kusomira. Dini nga bajiwe echitibu wa. Enyo. Echifu wa gendo nyini. Na create nga environment. Nga malaika ba genda kujawo. Temuli bifana nyo. Temuli marobozi. Eri conducive. Aha. Niyo ifu na yola sumi kuru Fena ani. Tezo rumu tuzi teki kilabana kuliva izinga. Nzi kakamu. Nzi kakamu. Mwana sumire uyo. Teri dobozi nerimu. Asuma kuru ani muka u muzibu. Asuma kuru ani taisiza musu hachi mukamu. Kunaka kubolusu kutagamika. Tosula jisu mwina kusuma gira. Asuma kuru ani murumu mwali mujile vifana nyi. Afoli ya liva izinga. Gendo kusuma hitida. Hey. Uyugwe tutege kerevi. Sabala tusunywe yara. Yesi asiki kali akisaje akati mule dunia ikajimalao. Katwa lido budde wali obulabi. Sabala wichiti watu sasire Allah tusunywe. Check nkola sarere job. Nzikirizwa kusasula zaka. Zakatul mal bechiba chityo. Nkola antia eraddi. Hanti hapa gende wa shekhe na mbalira. Na mbulira sarere afuna chenika nachi. Gende wa mkugu wo. Shekhe wa jakubadira.
agami takula chi akola akola muri afuna musala salary loan salary job embali mani salary loan eh agende kwanga sibuli salary job nti owezaka wero bafuna salary job nga busente kuti Niyoba wafuna sale job, munga sale nyingi. Ima mkutufundizamu. Sente zo nazi mfuna nye, nazi wa muzi zaka, oba mara kujia kunsa asanya. Kakati, zaka itsoka, ejia mlundi gumu mwaka. Naam. Zizimu kuibade, zili seasono. Mm. Nga Ramadan, zaka, hijia, naam. Izo ibade zili seasono. Mm. Echo chime choku bili. Mpaji zo obisira mwibili zaka ni hijia. Mm. Zabo Allah basitude mbiyafuna. Mbiyafuna, na. So sifena. Mm. Ezi mpaji bili zaka ni hijia. Zaba akora mu. Ngabo mbogire na kuzini. Echo kusatu. Na. Omuntu awa zaka emirunde chuka mugumu mumwaka. Mm. Abalimi. Allah bagantu wa atu hakahu. Yao mahasadi. Na. Oyo yeo, buli sizo ni wakungula sizo. Buli wakungula, awa zaka. Awa. Kakati abasigadde ojja kuwa mwaka mulundi gumu. Okay. Ojja kuwa mwaka mulundi gumu. Ngomwaka wegugwako oyita sheikh wo mukugu nakubalira. N'omulaga enyingizaayo. Ninsasanya. Na ye nga tunna kuwa zaka osuka kujjako nsasanya. Kati ezisigaddewo. Zituwamu. Okay. Abana school fees twajja kugweziti. Land road twajja kugweziti. Kumulimu ne kunejensula. Olabo oluuso ne muka inzo kugira mipira mipya. Nyo jijeko. Hey. Zakati li ukunyigiriza muntu. Wallahi. Zakati li ukunyiga muntu umdeka kuchisengu. Kakati no, abasi inga kututunu ya zakeno. Omuyangu guwasoda katene tugugalira. Dane tugugula vina tugugula. Abamu tebana tuka kuwa zaka, baina kuwela musadaka. Atenga chisobu kwa muntu kusadaka uboli yawe. Chinji kukusinga ni zaka uboli. Bwechiri. Nga utuge nomba la muzaka, ajia kuwa katono. Ni inga tiba basa zeo kusadaka. Inga yyo muntu. Anzu kwati mtolo kumina ajiwae. Mtuwalu kumi kukumi bakota milioni ya anana au umana agendebu yindi ba mugiyo mutima. Nyinga ati mugi numbala zaka aja kwa milioni ya abidi. Katindoza tusoke tuweba njyo kusadaka anga kuno. Echirunyi ntiwe tunayitizi kusadaka. Allah agenda kuongeru tusumurulira tutukino kuwa zaka. Insha Allahu tabarak wa ta'ala. Imam tuweyanzege. Abuze choku, okusinza kwekono meweri, omwami n'omukyala beetaaga kuyambagana mu byenfuna. Bicho omwami n'omukyala byebandi kiriziganyizzaako mu mbeera y'okuyambagana mu byenfuna. Omukyala akola n'omwami akola. Landiro byakwakatu banja ne school fees. Maama mulwadde. Bakiriziganye mu mbeera ki ku kuyambagana okwo. Ekono meyo najeva nejeraga omukyala obusiraamu tibuyine bubamuteeka kuteeka sente. Tewa mutika vunanyizi wago nina. Taina vunanyizi wago. Allah. Wa school fees, wa rent, wa medical, tewali. Mchala mumbeja. Imam, aliwa, atunda wako wakola. Duna. Ni wabanga wakola nga general manager mkampane. Ngato mwami. Musimisa wa SST. Allah akbar. P5, P6. Chino chitakezenti wa mchala ya ingizo kusingo mwami. Mchala kutondewe, wabele wa chitawe, chitawe ya mwa. Bojeni netumukuwa. Obuvuna njiba, ujiba buba bubo. Tali na wateka. Bwabanga ayagadde na ayamba kutumeja. Ayagadde. Basi. Obuvuna njiba kuna kwa mwami. Okulisa familia yaba na nabashalabi. Ateneji yaba jibamuzara na yuna alizayo. Yuna vile kuye. Allah. Niyo mchala, niji yave wabijibamuzara. Ita titisi wajibu kubala bilira. Iyo mchala. Kwa ya fumbiru wa gwe, huli vunanyizu wa weda. Allah akbar. Wanugwa wa mua sana, hakuzalida abana, ilati kwa hivu kati. Tuwenza government according to the economy. Dayamba gane. Nida. Ilati mchala, chia galile. Yo sharia timutika. Chia galile. Allah. Kavinga funo msala mwunje vita gambika. Obachi tegele kiseri, haba tulabi, haba tuuliza. Mchala, obuvunanyizu wa gwe, kulabiliru wa gulabiliru wa. Allahu akbar. Bashari wa kitawe kitawe yali amulabirira. Kuwa muchimani tumu. Obuvunanyizibwa ne bukyuka ne buddawo. Kati gobo mulabirira. Mu byonna. Byonna. Wabaye nakasente ke sababu sabu. Oyakwe isabulungi jabi olwo. Asalewo asime. Akutolereko. Allahu akbar. Esi ganti kiri wajibu. Nsaba lo ichi tibambu tufa basajja tugagga waze kuba emirundi mingi imamu mchala kusenga ku byenfuna. Batona sigaranga akyakulaba mu muwendo. Batono. Batono.
Second, you know, come off his salah. We are young singing. Sina Kumusing, and you are singing. Hadi Jarabia Lana. Nam. She didn't nag gab. Yalina gabitagambika, Yawashi form with Fabius Walker Wakum Chuga Makam, Gabagaba Mani Dway. Nay, ye, Yamishala. Kuanga Tiangi, the Kobano knock no room. Then they say Waka, this is from Bill Zizonaz in Sasura. I get in Nagasakuamana, Sasuri Havana fees. Eh, I took over you. Nabo benyini abatu lakati chitamwe mubuli kuhigida wano chiro alicho ugira mpaka umuli fani mubawo nti nasasura kuna mkizaba amala nzemba wedida taganda basasura ku nzemba wedida ama njini fizi jiba zitoliro uli anita tamanyi la ila ila bani hukutu liyaza manjiza sawala uchiti watu gaga waze chitufu ndo za imamu mcharo no mubwe nkanya ya andi tudewaka umuami nakula alitini mchala we Era Allah amulagira nti waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al-ula abashara batulika fitwadda yuddandu zati we mutabarruju abashara batulika tibagenda okukola kubanga jiwaku mukufuma mu nyumba beyambula jiwaku mukufuma mu nyumba bambala bu hijabu bwa wallahi eyave kanga mwambazi wa chikaya na ingiro wino kitwale miezi ginadda kakaya ajampura mpura miezi 3 najja kuchikofira Ovumra wajja kiri, okukakana ngo tu video tuva mu saluni tetuteke kako kantu. Yali ayambala abaya asoka najja mu hijab. Nava mu hijab nagina mu walu wa fitting yobo. Agenda kastafa mu nyumba ndani ko kufuruma nagina ku mulimo. Kukakana nga sharia, bye baita sharia. Kwe kuri ekikofire re kikolanga akakaya. Ulwa agenda kasitata niko kuviwa kana agenda yamutonda manyi chola mutugambira wallahi ti waqarna fi buyutikunna mutuleka kimuna agenda okola mujja kweya bilala imam kidiza mpereze duwe yenja ulu nsaballa ajanu kule nsaballa sasiro muchala mumbera ebyenfuna nga bwefanana yagumikiriza natula waka njise gumikiriza kuba mikwano mingi jaine jikolanga najimu yasomanga najo nakiriza nti ekitufu yadde nasoma diguri njina nebirala kantule awaka Allah wanjagala nsaba Allah musasire Allah munyweze nabasigadde Allah batulongoseze njja kusabira abagenzi okukola eh nibasigaze nyambala eh okuva ku mwaka nakulira emyaka 5 oli umwana omwala ali ku embassy nitajja kugira papa ebambi ate embassy ya Saudi Arabia aziriza abazungu Jiribabu teva. Allah msasiri. Mwaka kumwa. Mkwega seko. Wabula. Allah msasiri. Chetuga ambi nite wachaya tebakola. Tutufuno bubi. Wabula chetuga ambi. Kwanga ate limu kasas. Musa ne. Naba wala wali. Ate limu akawaira akaraganti. Waba uwe tavu. Mchasa ugena nakula chini. Na tetenkanya akalimo. Wanaba katagenzi mutabu. Wakati mu kukiriza nyane ba. Banja imamu chitu kechisera. Ngo mchali ya kwebuza konti imam embera nga bwogiraba kangende tugategate mnonye ka fizo mnonye za land road kituke kisera ngo kumuga ati kubibi lironda ko bufumbo no mulimu nga nebo batubuzize kitufu bo kimanyi agina na mulimu aina gena na mulimu betuka wakanya ne ba echo chim echo kunya kanya ne sharia na kanya ne sharia mateka ga sharia okwanti omulimu gusigala guli mu mbera ze kichala atagenda fuka musajja mukazi Echo kubile nyamba lesigaliwo. Audit. Nye walu mimi mujiba yingirire jimunga kya kisajja. Musubizi wa matoke. Loroba yagalabata yagala inaji walampa. Ata shima yochi. Ata matoke gejibaga tisaga agabaluba dalage ga 15. Mulai no musajja okwala mpalole rutalo. Omusajja okwala mpalole lole. Kakati ndo basuze ye week bagena ye. Moka yaserida. Ye yaserida. Bali lyantonde yowanzi micha. Ni hajuli wako kumakuma bana. Ya size moga ya kutoka center bolt. Allah akbar. Moga ya kutoka center bolt tulie ni wacha ajikanika. Allah sasir. Amina. Allahumma amin. Seka nina mukwano gwange yafunye somwalo urubuto na yo muwala amfosinga bajimu urubuto mulenza aganye kuma center akola atya. Kakati kibira likirira teche si kinene. Wachitugamba onujuzi. Kibira likirira urubuto nibita likirira. Nibizambiri bagwamu. Bagwamu. Echo kubiti balujam omwana ali mu lubuto tayina musango amuleke olubaga bagenze misango ebiri doze kati baba akoze ejambi ezambi lyo butambuze kati lishi ali abano nyali abalwani ali akola ya kutirimbula batemule Allah akbar
Ekyo kusatu wenzo kutemparinga nabana omukyalo oyo. Nata deyo kufuna mirembi. Obo butaddamu kuzaalira ddala. Bamuleke. Alhamdulillah. Abamanyi batugamba nti ensobi bwe bezze mu bulamu bwo girwanyi so sigale. Sigale yimu bweti. Naye ensobi yimu bwejja eyinza okukozesa ensobi endala nga munaana. Allahu akbar. Ng'okyali ku eno emu gyogezaako ku defendinga n'okulindala munaana. So ng'adde osasobola okulwana n'osigaza yimu. Allahu akbar. Kigambo kinene imam. Amin. Saballa w'ekitiibwa atuwa okuba bannaddiini ebbanga lyonna. Olulimi yakozesezza lwammwe imam. If government advertises for a job and someone pays money to the recruitment committee so that he gets the job, what's the ruling of this? Yogish. Chechi imam. Echibuzo. Gich chechi. Al gishu bufere. Eh? Bufere. Allah. Atenga nabi abutu kana. Sallallahu alayhi wa sallam. Buva hawa. Wewe balanzo umulimo mpapraza maudile. Nga wasa baba kozi. Baba gina kula interview. Nego gudize bali abali yo dinyali bali same. Olusi nga tunena kusobozi. Yogishi. Nabi ya tukana timana gashana. Fala isamina. Umuntu atufera. Siwa mufe. Siwa mufe. Yenkula siya bantuba umatu Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Imam mugwanga li tulimo li talili abasilamu. Wanji? Tetuli mugwanga li abasilamu. Isegeza te kumenya mateka. Aha. Nani nita. Abantu bonafu yakuba kumpi yasigala okufuna emirimu imam. Anti era yoresho jiraba. Mm. Era che kingabo no gena ku mafuta no waganti montire 15 ne ri city mu Korea ya 2. Kiri haram. Wallahi. Era ono ona akoze akore deli city si, ayide yo kwesiga ni wali kusanga wa. Tali ya de yagikola. Wa de yagiwandika. Na yenze ndi mwesigoroza. Kwa nangira kwa ndimu za disiti zoyo ya jimpa hako. Tilo kuandika zitali ntufu. Ama zima kika singobu. Ama zima wivu kaka. Ndoza tupereba kwa zibaru unji. Echo chumecho kubili. Imamu ndoza mbietu sana okumanya. Nti emirimu ya degola beno recruitment committee ya jigaba. Na yu committee tulako obu. Agabe emirimu. Ahania jigaba. Ya Allah. Bas. Wallahi. Kwa tuka tegeira. Kwa tusumbu. Ako. Gwegenda kumusaru yogera na agabe emirimu. Bas. Ebisika debi bite. Banya nakuku bire simu. Nga baba wadde sente te baba wadde. Nsaba lo wichi tiba tu kumukiririza mi Arab. Amin Arab. Is it allowed in Islam for a man to call his wife mama and the wife to call her husband daddy? It's very common these days. Ekiganibwa kwe kumuyita erinnya erimuyitira ddala nti mama oba tatawo. Naye mu mbeera y'omukwano tewali buzibu. Okay. Ekiganibwa Musura tu ahzabu ngeetandika. Naam. Wama jala adaya akum abna akum. Ayiri itundu shoki mabega. Ma jala Allahu li rajulini fi kalbain. Minjau fi. Minjau fi. Ma jala azwajukum ummahatukum. Abashala wa mitawenza kule ba mamba ba mwe. Kwa mitawenza mwita mama wongo kula na yebio. Wavula. Cho okumuyita nga mbere y'omukwano nga tekiva wansi w'onto y'omutima tekinda buzibu. Naye ate ekyoluganda kinondoza kyomulikira kiba kirala n'oluzungu ndabanga ebyawukana mu lulimi n'okusaidi y'ebyomukwano. Oli ayinza okuyita mukyalo nti mama n'omukyala nakuyita taata. Kizibu. Si kye. Eno mu luzungu ndoza mu lulimi luzungu mu mbeera y'omukwano. N'ekiri kyagaana kyakozesebwanga kugalawo obufumbo. Okay. Nti gwe sibu nkulaba nga butata wange. Kiba kitegeeza kubanga tata otuyinza genda neyemu ebyo. Mu nsonga. Alhamdulillah. Tweyanza nnyo imam. Tweyanzege. Ndoza katuveko mu bulango katono. Insha Allah. Katukomewo. Fabarakallahu fikum wa nafaa bikum. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam. Thank you.
ngo bwa bakama bafe imamu kibuze kidako agama ntikiramuru bakitya okusako Qur'an esomanga webase obanga uina byokola tichikirizibwa eh Qur'an yakuliriza so sikule ugire kawo neereja mukuru yebase ali mu bibye ali ku computer na bya typinga ali ku WhatsApp jako okay. Qur'an yakulirizibwa ngesomebwa sikuliriza sikulira obula kuuliriza wali kwenja olwa kati wa byombi anti okuulira obula byokole ebirala wano onaba rwozi go ulira niyo kuuliriza kabokoni akalinga tutegira mu dinaka tunako nizi uruzungu bazi ulira no sango omchala niru munyumira nkatamanyi tete ne wapitu eh gwenna tuli olina mukuuliriza atula kazanyu na akalabanga ogera ruzungu lwatasoma nina akubulira anti kati ono tagenda kufumbira ono ono family eganyi obabago nabigatagata mukwano okay ekikulu ennyo mukwano tube n'omukwano ne Qur'an ekyo kimu ekyokubiri kati ono bitegere otya nga bintu bisemberedde era Qur'an al-Karim bwe yalo gitegera soko gisemberedde niba tugisemberedde ono gitegera n'omukwano gwe nyinto nze gufu nange eri bunayira nawe oli bunayira gubono ganti njya kumala kubitegera ndi okempulirize olutuli ulira kituufu kubanga n'otegera biro byotasemberedde kituufu Isaba lochitibwa Qur'an yalochitire mbuna mufu ya Rabbi na Isaba ya salaf Basu mwana kukwata katana tigira Session yesoka kukwata Buwamara angu kukwata Nata niku kutegira Buwamara angu kutegira na kakasa ya tegira Kati atufu uchimainti fe Apama la ba wade taufiki ni tukwata Butu wako watatu wako wakingane tuzikiriza dada Ulina gazili ya kucharu yu hafizu Chavulabe Allah tusasiri ya Rabbi. Ila nkubiliza abavuka bonna bakwata Qur'an. Bahufadhi al-Qur'an. Bumalo kwata Qur'an gana tekaleta nika tafsiri. Wajijira kuna kwa falifatia. Ngapu wajita andika? Iyo, wajijira kwa falifatia mpaka kunas. Ha. Jukila ndi atiru inayu na hadisi jeziri. Otufuwa tukwa tiri hadisi ya mtuwa rogu. Allah. Na kwe rogu jie kwezoka mpaka kwezemba. Encha tujafuna baba njiba ajirimu. Nga musajimu. Iso siya bukizibo kumikolo. When Freddy the book is work mikolo, it was full of us, Mr. Bailey. Binzo Quatagana. Auntie Bakaluka would have a tatia band. Now you get the Chikamakumiana, Timuni, what the Aya had, what the Hadith, what the Aya, what the Christwa, what the Chikamachom men. Adita Bibi. Why, Lying Yalim see Bokaluka with one day say Tatia band to an answering. Allah, Kibar. Ofuna Bamani by Elmo, Yerain Motino Quitia. Aquate. Beni wa mwala gine ku stage 2 tafsir ataka gine ku hadith niwe wala ba Sheikh Fawzan naam ngo soma aya ya Qur'an mutamanyi kivunula ngo yitawa yo ojisomenga ye yatajimanyi yenyene ojitanika butandisi na koleza abashaji Allah yaba yirimo uyu Fawzan na ubo nyumya kiswanga mfu ati yasukana je kuteleza ngo jishamya okay ganda tene mfu sinto Allah akbar. Jawo service je siwe kiri. Ni ati na maganda eyo mfu. Allah akbar. Basajja. Allah akbar. Amin ya rabbi. Saba lochiti watu woku baba na dini abatufu. Ekino kize mu lulimi lwa imam. I have my brothers who converted to Christianity. So we have a family WhatsApp group in which they are in also. But some family members say we remove them from the family group and others say we leave them. There we stay preaching them. What should we do in such a circumstance? So Allah tabarak wa ta'ala atutase mbere yo n'abantu b'inyumba za fe n'injo za fe zonna n'abaliva mu layini za fe bwe bapaka isiwe sana wo Allahumma amin ekyo kubiri bwe kiba kibadde ono wabawo munnaffe arutadda nam tetumwe samba nnyo atube wala tuntu batumwetaga komewo sigalinga tumukola ko dawa ni mu family group tetumujamu tumulekemu waboli yao tunamwagasa wabula abamwesamba ni wamugoba ni waka bibazadde tata ni mama bakuzala walutadda saala bitu kingirize tuddamu kulinya wano lirabe era nebo jango tutedde sukali nyama bikite ogena tuzimbira makago atenda muntu twala makago kashimbu sisi ya wafe walutadda festuza la mulu innahu amalun ghairu salih mulimu gwa tusala twakulo mulimu nite gwaita mu kali katinafe katugute ni ate ba brothers and sisters abutwa tugende mu msigalenga mukwatagana naye
Ero mchari romgeni ni mna ngwa chuo duka mudini. Tuina ABC diwa shoko maho. Ndoza tufunene choku iga imamu. Kunsunga oboli ya waliwo mbonafu wa vila ke imbedo kufana na wetu. Oku nafi. Wakati banu ba brothers ni ba banaboru ganda. Weka angero bugaya vobo unafu kwa vila keze nsunga. Tene mfamileza mbwebuli mjebuli. Azin. Omu kubuya wasi elomu chala simu sida muka chatabo doli mwaganda weyavambu sida mtula banga kuba kwa nika elomu sere bisinge biyo kurutada viva mnyumu la inizo kubanti hata ya wasi elomu chala simu sida muna amu sida mula musidamu zi mama ya fumi omusaja simu sida tiba bite tata bite gira niba elomu sere bisinge yira inije vive yowe bityo katitusa nafe kenyini okunonyo unafubali ruda watu elwane koku zibikira then nokusala magezi waganda bafeba notu bayambi tutio kuda Munanga nti nsaba kunyinyonyola ku nsonga ya Nabi Idris kitufu yakozesa amagezi okuyingira ejjana nga ejjana nga mulimu si kitegedde ya Rabbi eyo kisa nekirala tulambululire ku mami alijja gwe bayita Muhammad nga ina ebikolwa nga ebya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Nabi Idris wadhkuru fi kitabi Idris innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya naam Nabi Allah Idris wadhkuru fi kitabi Idris innahu kana sadiqa nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya aya wegamba abantu baina qiswa jibanyumya ku Nabi Idris alayhi salam naam yuke bali babiri ani nani Aliyom Elias ni Elias Saibali ya bagi Nabi Idris alayhi salam baga ambu ya gina mjana ya sabi Allah alambuli jana ni kiswa mfu okay. Nala gina malaika Jibril wa mtuwali Allah nala gina malaika Jibril kuchasabi mtuwali niwa mtuwala mjana niwa mula nala ambuli ya malimiro emiga mponaja mwenga tunajikuweka mukati Bafuluma ku mulyango bagenda mugandi we Jibrili nga tuyangye munji kozeki. Njira bidde. Namuga agenda ojishime kankulinde wano. Na dayo na tula Jibrili na alinde omusajja musajja ngadda. Kalagiru promsera. We agino tuka eri mundo muchima ngali mubite bali mu juice anywa. Cho wangi. Oro atu senga tuya kubuze. Jangan tugende. Tya mwaga anti ayingire janta Jibrili sina jendaga. Ayingire janta Jibrili. Siva wano. Siva wano. Kati Jibril ngate ujuke anti malaika bawa banabi bitibo na daya gambi Allah nti mnango msajja kulu agani de antiza akalipo kakana ngati ali kali nabo binyimira nyine byera ganti nti muleka bereyo muve ko eyo kisa sintofu eri warafa'nahu makanan aliyya shategezamu ekifo ekyo kubira nabbi okubira nabbi wa Allah abakusitudde ekifo ekyo wa munku yanja yabantu be yatonda Teriyo rank ya bei monsiyo na ngala kufura nabiwe. Naam. Muranka zo nazi waliula bieze bei. Mubantu. Mubantu wano. Teriyo ranka ya bei. Ngala kuteka mchifecho. Allah kibari. Sabala mlaini yago mwabatu wangaliza. Amin. Na yeso simbu ya salu rukuju kuju. Ukakana na sinza magezi. Ya sinza Allah magezi. Ya sinza Jibrilu na ina musin. Atiwa wa sinza Allah Jibrilu wa shayogera. Aha. Ako. Kaya nyonyi sibitofu. Alhamdulillah. Choku ya dabu zaku. Muhammad ya Alijanga inebi kurabi owe chitipa sallallahu. Subhanallah. Obumu kuboni wa kiyama. Naam. Obunene. Esaba. Waliyo msijamita Mahdi al-Muntadhir. Naam. Mahdi al-Muntadhir. Alindi lirua. Kekaboni waka kiyama. Kamu kuboni wa kiyama obunene. Ila kekagula u. Kekagula obunene. Obunene. Omone robo kya mabo kyentegede nti bulimo miteke biri waliwo butono no bunene kati akabonera kali gula wo bunene Mahdi al-Muntadhir waje kujana bo bulimba bamweyite okay ne nabi oli sallallahu alaihi wasallam yatulira ebitendo bye byagenda okuba nabyo nga mubyo naam ava mu kibuga nabi mwazaliwa sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ekyo kubiri amanya ge gafanagana aga nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam agachitawe gafanaga chitawe nabi Muhammad amakuri Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam ono alija alija agenda kuba munywevu ku kitabu wa sunna okay agenda kuba munywevu nyo ku Qur'an mujisa munkora ne sunna za nabi sallallahu alaihi wasallam
abalabo nne bagenda okujjo okweri mbali mamnyo mulimba tabula atenga ku Qur'ani bajiri wala bayayi bafira bantu ngwate yeye uliye nakuwa muntu mutufu alhamdulillah ku kitabu cha Allah ni sunna za nabii sallallahu alayhi wa sallama alhamdulillah sallallahu alayhi wa sallam nabii tukaye tumulaba akotwe tumukwateko naam sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah onaganti kibuzo okulekere kirevu kumusajja kiri sunna oba wajibu era kisazafu no musango ekirevu zezimu kusunaza nabi sallallahu alayhi wasallam zaatalika zaatalika sallallahu alayhi wasallam sallam wabule ekiganti akisaze akisaze aba ayawukanye n'enjigiza ya nabi sallallahu alayhi wasallam okuleka ekirevu kiri sunna tumu akada ze sunna nabi zaatalika nga sallallahu alayhi wasallam era akisaze aba ayawukanye n'enjigiza ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nechikulo nyo kiri ku kirevu kino kuyigiriza abantu kukyagala niyo batana akirika kutu aito muvuma aito mukakanya innaka la tahdi man ahbabta tuweza kulungamya gwobo yagadde walakinna Allah yahdi man yasha Allah yalungamya gwobo yagadde ekikulu ennyo kunnyonnyola nomulagano obujulizi niyo atitumusisa kunnyo kifuba na kulaga nti mono nefu nnyonnyo tasana kusimbira mu bantu Sheikh Fauzani agamba nti ekituufu tubayinu lahum alhaq nyonyola ekituufu niyo okunyiga ennyinnyi kisuse olusi imam ekituufu kino abakisomesa ate tukigobako bugobi bantu ya ensomesa yaffe ku kituufu ejja neba yakandula nokati kati gweze mpale ononye ki muzikiti kati nokati kakati olwo abankoola kukendeza mpale oba angobera ddala bugobi sizikendeza okukakana nga ajjeko ekiruba ku isaaja ati kakati noga olwo wafana ni ddala anenda bannange nechile uganti ufana na abantu abataina shahada abataina sala echo chabulabe tuinza fana nya muntu ina shahada ina sala na muntu ataina shahada ataina sala naam okay one kibuzo kye kiwanvu na indoza kyabuziza nti muganda yamaliriza elevo oba kusaidia dini oba dunia simanyi Nature was a can he be subsidized at any Islamic institute or university? Aline nyambi wajenzo kuyambi wa msele za guwao. Vanyo wa lukutu ula US. Timu ya thurai yecho ya jochitunula. Ya shiwe za thurai. Okay. Ebibuzo binu atamanyu kubiyo yitira. Enambeli ziro msamzire emu. Chinana musatu. Atano mnana. Nsambu musatu. Oba ziro msamzire emu. Asatu mwenda nsavu mokaga, asatu mbini. Ebibuzo jubo biisa. Wezili ya uwanza hawe na. Wezili. Kacha wezili, na hili yomu omizu weseka nyonyi. Yesi maina ya abu pesa. Kati, afuna audio. Afuna audio. Kati uvoli yawe nambe no, aitira ku audio. Esuburo kumuyamba. China mwela chitia, hili yomu sajyo kuogereza ngana. Kuogereza. Nga nawo musimi atoluvanyuma nakuleka mbu waliwo omulala akwagala soka timbu ye yerekereza kulwa Allah atenga nze abannumiza kozi yegwe mbanja gala kyenda bye kirebeka nti wali omwami mulala yagala omukyalo ono abogereza bali babiri omukyala yalonda gwasimye so si andika tyono gwasimye ate abivamu mbu alekedde oli lukulwa Allah kakati kyenda bye wano kwe kuba nti abami babiri bayogereza omukyala nga tebakimanyi era tekina buzibu wabula ekina obuzibu kyekiriwo kwe kubanga azereti kumanya nti waliwo amwogereza nasigala nga kyala nojja nawe n'ogenda kulayini ekyo kiri haramu bwe kiba nga omukyala tannasalawo ate omwami onaze owokubiri lwakimanya nti nagenza okwogereza waliwo amwogereza alina kuvaako kati gwavako nga kati ndoza niyo ke katuba gero no mwana mwaraka ali mimi nti one yavuddeko omutima gwe gwa badugu simi kati ata mulekero ligwe gwa Allah simen Allah akbar simen Allah akbar wakati ago amukubira mu ganti siruganda wabirese na yatenze gogwenyi tamukubira naye babango no yekanze ngo lyayogereza na chita abantu kuze kya dini ate wabanga ye kanze wali ya musoka yo abakuze kya dini okay imam mulayi nyeno yinyo yokugereza
Bigambo ki omuntu bayiza kukuuma bati bigambo butasoroba kuva mu line ya dini mukyala gwe boogereza n'omwami ayogereza hey. Era okwogereza kuno kulika ebbanga ekkomeke titerite kwa kusuka esooka okwogereza kulimu emiteeko bas omuteeko ogusooka omwami okuyimuka n'agende wabe omukyala hey. Nasinkana taata we namugamba nti nze Hafisa oli tekina buzibu kitali ekikiriza nga tanulaba Hafisa nasooka agenda wataata nga yamulaba bayamula ate katuba anti Hafisa omulengera bulengezi n'atatuukirira Hafisa n'agende wataata yate yesinga obulungi eri kunnono atuuke wataata nga Hafisa tamanyi eyookubiri kutumayo ewataata era neyeekirizibwa tewayinja olungambira muzeyi hajo oyo Hafisa oyo gwenetaagawo. Okay, gwe atumye imam cha yuna yogera ne tata wo. Eyo kusatu zoneze shadi ezikiriza. Yes, kuandika. Mpandiki dani. Tata. Hafisa ununga simtu na mwogera ko. Oje tata. Kaina umulimo. Otusinze watatu mirundi. Yes. Kaina umulimo. Nyini nsonga kumuita kwa mbisi. Tifuna kumuita aga. Tata yanamuita. Tata. Anti kwa chito sedi wa tata. Tata bulama loku sima nti isimu nja mu Hafisa wange. Then nga loku katuka kasa nti kati Hafisa na yeka akulabeko. Kuwanga tine Hafisa na yata ina yoro ye aizo ganti anzi simu simi. Kati imam nzi na isi makubu gogo gambi. Yasini na jia itawa Hafisa wenyini. Bagi Hafisa bagi no mutu uze ganti anzi tata njia. Yasini ya li ya jia danzi. Nunye mlala. Nunye mlala. Na isi wafisa na yara mtufu. Ekube li itewa Hafisa na liyo tufu. Nesiri kubiriza nnyo bisobera ye ebyo batabuka ko nene lyo tufu emirundi mingi sibyango kufuga singa tuli yegendera nyo likirizibwa society tamugano kubanga sidunji nnyo bigambo kya uimamu wakati Hafisa nkitalo yake yansima ebigambo bino kozi wakati wabantu abayogereza ngana bitekedo kubanga tebisukka mu program za kufumbiriganwa. So si kutandika kuogera bigambo binene binene mu bufumbo kubanga tanafuka halali yoli kutandika kuwanda bifobye ebyekikula engeri yakulamu kuba tanafuka halali yoli tokizwa kuogera naye abamu nno n'olusi babitumya sibo Jamiru natumye bifo bya Hafisa bimuwereza ku simu Hafisa natumye bya Jamiru kiri haramu tunako kizwa bila bako eh olaba na bitwaza kuwowa eh nabo tubibagana. So nga ati mchala we, wachi, jine mikutu jine jala, tujesika. Mwizo kubiweza nga mgena bila babiri, nebija bifuruma. Nebisa asani lensi yona. Nyinga ata wali halali na halali. Atolo bana watanda fuka halali. Kitofu nye ima. Mchali haramu, tuwena mwulaba mbifebio. Mchali haramu, tuwena kuzwa mwulaba kutuka kuleve. Yadebio na mwabikirizganyako, ni utemuna bahala. Yalaba wawa. Ebigambo ebikozesebwa wakati w'abantu abafumbi abaogereza ngana biina kuba nnomo muteko butaba mu nsonga za kisenge kati mutanafuka halayo era biina kukoma taata yagambye tukulimu aga siti mukolo kugenda kubeera eri waffe eryantonde tujja kwetaaga abantu 30 nawe ekima ebiwe bityo niyo okuba agagambo galinga ekibuga Kampala obunene n'okusingawo ekirala olumbisingawo ebiri haramu. Era tuba tusobya. Waliwo banga komeke eryokwogereza. Tewali banga komeke. Bwe tumala okukizuula nti buli omaze okwetegereza kubanga olina okusema omuntu n'omunoonyerezaako. Siga nti ate samanya ate anyokosa. Ebbanga tewali komeke. Okay. Tweyanziza nnyo imam. Amen. If I get a dream, good or bad, while in sleep, and the thing I dreamed about happened to be true in your real life, is it shirik when I believe in it? Anedda ndoto wali abalute ndoto eziringiza bannabbi kubanga nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam omuntu ayogera mazima wali olevo gyotuuka ku mukwogera mazima awali ekyokulabira kubanga nti baba yaluusa eddagala nga lyalabye ku bulwadde bwonna nerijja ligezesebwa nga tuufu yongerezawenzija wali abantu abogizi bamazima Allah bawa ebimu ku bitundu by'abannabbi bitundu by'abannabbi ebiruwa okuloota endoto entuufu muteeko miteeko gya mumbeera z'abannabbi bo tibeerogoza bino byaffe aloota agenze landa nikyokka ate aloosa alimu sente nyingi nnyo naye nga amanda isimanda yennyini kakati bwe kibanga omuntu akiroosi ne kibaawo kyakwegendera sinza omusula mushiriki
Osoki otane kibaawo ne bajibalizula nga dagala likola naye tufuka kabaka nsi kujufuka miza ku bogolira buli kiramu bantu tutaneka kusimbaye ni kujja uwo aha kimala niyo kufuka kuluza nti kati zindi washitalo nnyo bazibyo ne kizimbe kinene nnyo parking bajibajigaziye bantu bajja banji bagala kulaba mukuru yalota kino aha era kya kuyikindiriza nnyo ndoto za kuyikindiriza sokulu tendo temunga ntufu n'obuze dunia yonna era bakyasinze okubuza abantu ndoto nalebikira Maria nangamba ndi nabbi nalebikira Maria nanga ndi mutume nanywisa abantu petroli Allah akbar na walugu nalabye nga ayira abantu soda ate kantini mutunda yiye wali mugula wali najja namba yira kuli mbubi kati ndoza nayo yajja nabaga nti nalose nga soda mu kantini muno ndoto za kwegendereza basobola kulota ekintu ekituufu niyo tukiteeka ku nnyo nti kati nze ndaba wano nti ebyendoota bwe bibeera imam nkinyumiza abantu ekyo tonyumya nti nze buli kyendoota sirika kigenda kuleetera bizibu kigenda kuleetera bizibu so si mirembe nsirike sirika alhamdulillah onaga it said that during a funeral the grieving family can't feed them can't feed people that came for the funeral rites. In Uganda especially, the Nubian culture, it's common practice of serving food people who come from. Abantu bazo kuzika, obagabula. Wali ufamili enafu. Ezita sobra kugabula, abantu bazo kuzika. Ni wabawezi inamunga, zoe sobra chikuwa saganya. Tu sabatu nyo nyola kundamla yu siramu kuhu. Family filidua siye gabula. Abana bazo kuzika, wabagabula, abana bafilidua. Watu gamba, sallallahu alayhi wa sallama, Jaafar. Abi Talib biyafa muganda wa Ali we mukuta na gamba sallallahu alayhi wasallam efira mulutalo amuli ne gaje Madina anti Jaafar mvubuko yo mtoyo mchaba ruanya la mujurudde na binaga anti isna'u li ali Jaafar ta'aman fa innahum qad ja'ahum ma yashghuluhum mukolile abantu enyumba ya Jaafar mere kubanga ebirozo bya biri wala bibadi busy no project mtu wawe bakolera emmere kati ate okubantu tukolera abantu bano abafiriddwa emmere olwaleero tujanguya kapapula akebiri akeetaano akeesatu n'okateekayo kimala so si bali alowooza kusanda alowooza ku muntu we nti ate abazokunzikira batudde wali ate nammwe nane mujja mu munoonya twatudde muti wali tunafuna emmere mwezi muzikirako mumutegeeza mutanafuna emmere ate auriti nafu ni miswi beji oguli mwaleti ifetu ino kuletu reni mmeri nti walideka ukulia nti kwa atakaka na yoku kusingo kuda mkubanti tumufula bize wakula na imo wino tuwazio muzikirako mtule saidi linja baga vula mbe nita evansobi nsabalo uchitibu watu gaga wazemi chetujia gila kunubia ni culture ngedini weli chetufu onaganti kusaidi uyobuko mubusina waliwo saidi waliwo abantu batate kwa kusemberagana kubatu awasayo damu waliwo abantu batate kwa kusembera damunne kubuno yawase wono tetulina buko tetulina buko enzikiriza yo gamba katumulufu no kwazi inshallah okay inshallah katu komewa bat atulaba assalamu alaikum. East African Honey Bread. Guno gwe mugati gwokka mu Uganda gwosaanye okulya. Guli ku mutindo muwoomu. Atenga guliibwa abantu bonna kubanga gukoleddwa mu mubisi gw'enjuki. Teguteekeddwa mu ttondo lya sukaali lyonna. Era nga gwe mugati gwokka ogukoleddwa mu mubisi gw'enjuki. Agwetaze gusange mu maduuka ne supermarkets wonna mu ggwanga. East African Honey Bread. Gukolebwa aba East African Organic Honey. Kulwobu womi n'emigaso egiteekanika. Lia East African Honey Bread. East African Honey Bread. Guno gwe mugati gwokka mu Uganda gwosaanye okulya. Guli ku mutindo muwoomu. Atenga guliibwa abantu bonna kubanga gukoleddwa mu mubisi gw'enjuki. Teguteekeddwa mu ttondo lya sukaali lyonna. Era nga gwe mugati gwokka ogukoleddwa mu mubisi gw'enjuki. Agwetaze gusange mu maduuka ne supermarkets wonna mu ggwanga. East African Honey Bread. Gukolebwa aba East African Organic Honey. Kulwobu womi n'emigaso egiteekanika. Lia East African Honey Bread. East African Honey Bread. Guno gwe mugati gwokka mu ttondo.
fi umuri dunya wa din. Nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Imam mutwako michi wuzo chabade kusaidi ya Uganda. Mubisina mtu inobu konga gundi tate kwa kusembele la gundi. Kakati. Meso. Ye Allah tabarak wa ta'ala. Biyari atu nyumira musulati nisa. Yatulaga. Abantu abo enkolagana yaffe nabo. Abasaidi jetuwa wasa. Naam. Neji tuwa fumbi ya kwanu umanu mwala wa fumbi uwe no. Uwila yuwa asiza alabi. Na ye. Obuko obujamu al-muharramatu al-muabada bin-nasab. Biebiche bi imam. Abantu wa bal-haramu kuwasibwa. Nyinga lwa musayi. Ni uwila yuwa al-muharramatu al-muabada. Nibu waba angafuse abadan abada lwa nsonga. Ni mugwa ulu. Ni musikala babini. Tumuwasa. Kuwanga bama zoku yingira. Mula ini ya mama waku zali dadala. Bela zona bisabab. Lwa nsonga. Bani sababu yensonga. Kuba omwalo ono. Wajawe nsonga na jafumira mutabani wono. Kati mbo yingiri nafu na kakwate kuono. Okay. Abafuse abamwana we. Aba uli chitawa we. Ngabuguli mutabani woli eyuli mama wo enyaniza jibaniriza mu mutabani wawe ugenyeni gwe bazala mu mwala gwe yafumbirwa enyaniza jibaniriza mu mwala mu mbere zo naza mwana waka beshi bera alhamdulillah yokalisha yafe ekiganda ate kisindika walala iyo ekikuliri naza atakusembirira naye ate yo shariyeti si wetu no mwana mwala uli kusembelela tata wo nira ati bugina tumbo bamaguru meru ati nengu bategera aye yo bo nazala musembeza bulungi seza baba tulabonna tibena muzimu eba family emu eba family ona bafuse mwana wa mwe ona bafuse mwala wa mwana bafuse mutabani wa mwe okay ha busina mno bwa kusoma no kusala wo kubaba singa imam bitundo bintu liba silamu hati bagutu kawano wano mbu wangu abamundu waliwe bigana nganda za fisi ya mulaini nze ya deboge deba tunenze sinza kuchara mwala wange jiafumbirwa mkodomi wangu chene mtu nakuondia ni hati na Qur'an awo ina Qur'an nganda zija mulaini bili imam mama mchala wangu chari wangeka hagu maka chayimu wakarubate tuwa musayi nisaonga nisaonga chie ya kwao ya wasena Songa chia guayo ya fumbirwena. Tufu ni nganda lwa nsongezi. Emu kujuzoze tubade tutumanyifa basi ngobu ni ya sababu. Nsongezi gude gude wao. Zitu furavu Uganda netushiari ingabiyo na obutalika ayo. Ugutuwa musayi, nsonga. Ugutuwa nsonga, musayi. Alhamdulillah. Nkakasa imamu watulambu luli devulunye. Saba la tobi tegera, noku sala waje tubwa. Saliwebo ili? Wabula, waluwe bintu biyo kwege ndereza. Etsewa. Waluwa te al-muharramatu, al-muakata. Waluwa bal-haramu, kapuwa likasi baka sila. Chisela. Elena wali yao, katinga, sister wa mcharao. Oba brother wabalu. Mulamu. Mbamita mulamu. Saidi zombiera. Atoyo iye. Wa kwege ndereza. Iye. Siwa famire. Ila titumu kwa tamungaru, titumu wa haga. Ha, ati nuhu nyefate wano bibita ina wazika. Muramuo, uvuli mchala. Muramuo, uvuli mwana. Mfe muramu wafi. Utuwe gazanya na yu uwe gazanya, atele tute gazanya na nazara. Katika mkubuli betuwe ingalo, ingalo. No kutula nabu, ni haga. Al-muharramatu lumuabada bin nasab. Abali haramu abada mumusai. Umuwa haga, unga muwalawo. Ne ingalo byonna. Ni al-muharamatu al-mu'abada bisabab. Ahram abadan al-rin bawabalo. Brother wabalo. Sister wa mchalao. Titumuwa ngalo. Titumuwa haka. Situtula na ye. Wekumile wala. Ajia kutuwa za muliroyo. Allah kibar. Tumusembe lida. Ni hati fewe tusembeza. Atu. Tumazara ni tumuka sukeri. Nyini wano. Ila wajia atula kumulirano. Bajia nabu nereyo. Allahu akbar. Atono ni yegaza nyani mchisengi nako. Gamba unu wabaa genzo kuzalo ni asigali wakana akule mimi. Atina bigu ya guba u. Sallallahu alayhi wa sallam. Okukakana nga misu zina ya waka. Gu ya guba u fegu tuzembeza. Allahu akbar. Eru kakana misangu ya sije tulinama wafizi. Bagoli. Kufa kubia mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Ya mugu wabu waka. Te yegaza nyani nyuche nkani. Muzibu. Gu ya kilizo kwe gazanya. Atitu.
Saba lato bitegera ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Aganti, is it true that one should do not ask Allah for sabur and instead ask for hidayah and afia? They say if you ask for sabur, it's like asking Allah for hardship to test your sabur. Lastly, what is hidayah? Hidayah shigiza bulungam. No. Allah, hidayah we bulungam. Sabur we bugumikiriza. Afia, okujja mu mbeera enzibu gy'olimu n'agikutaasa. Naam. Tewali agana kati obugumikiriza butabusabye Allah n'obusabaani. Mbanti oba musabye bizibu. Aha, nedda. N'ekirala. Mbwina musaba hidaya na afia. Ebizibu byokka si byetagisa obugumikiriza n'ebirungi byetagisa obugumikiriza. Abantu tebakimanyako nti Allah nti wabalawnahum bisayyi'ati walhasanati la'allahum yarji'un. Surat Anbiya. Wanabilukum bishari wal khayri fitna. Wanabilukum bishari wal khayri fitna. Allah tabaraka wa ta'ala tugeza mu birungi ne bibi. Ebirungi byofunye bigezo ne bitagisa bugumikiriza. Ne ibadati no wewonye. Okusala imam butoba mugumikiriza. Tosobola kusala. Okusiba bwa Allah takwa de bugumikiriza. Kati bu obugumikiriza tulina kusaba Allah era ya bugaba kituufu ye kenyini ya bugaba nituuliza nti bw'osaba obugumikiriza nti oba otegeeza nti aleetera ebizibu obugumikiriza tukwetaaga mu bintu bingi tusaba Allah tuwe obugumikiriza Allahumma amin tewali buzibu kusaba obugumikiriza alhamdulillah amin kirabika kibuzo kyange tekyanukulwa but mbuuza nti abantu twajja tutya okubeera ne different colors races tribes languages from Adam and Eve if answers didn't happen among their children and ancestors is prohibited in Islam. I need an answer. Kuba abakafiri bandi bubi. Ancestors. Yet you want this answers. Did you know? Kato chidem. Chila vika, chibuzo cha ngete chano kura. But mbuza nchabantu, tuwajia tutia okubera ne different colors, races, tribes, languages from Adam and Eve. Chitekelekesa. Sayyib. Chichibuzo cha fitisemba imam. Ya ayuhannasu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha. Wajalnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Suratul Hujurat. Adam tibayna la anjezo, ni Allah tukakasanti yazitutekamu. Wajalnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Allah tabaraka tugenti abangi mu bantu nabakolanga mbajja mu mwami no mchala min dhakarin wa untha. Wajalnakum shu'uba ni batika mu ni namawanga wa qabaila ni kabila. Musoro kumanyagana. Ne mu Roma la natugamba ku wali kupeji wayogerera ku mawadda wa rahmu. Wajala ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dhalika la ayati lil alimin. Allah yeke nyini yeka tuno chimutawanya ati Adam yali wakala ki nabasoko kubaho eche chinzo kubanga chimutawanya echo si chikuru ni Allah teka mulanji ngayagadde tumayagane nokutegerangana nti ono musumali kati okwa ule nnimi tribes nebirala ekisoka wali byetwetaga okukkiririza mu Allah nze ngamba nti kati agamye nti abakafiri bamuli bubi simanyi kyategezeza. Waliwo omuntu abuza kyabuza mu mbeera yakukaayanya bukaayanya yafujjo ne wabaawo abuuza ng'anoonya kuyiga kati ono abuuza kino ekisooka eno omusiraamu gy'abuuliza tannayingirayo yeetaaga mali kusala kuba jeeno annyonnyole byonna lwe tunakkiriza nti Allah waliwo byatajja kutunnyonnyola lwaki yabikola atyo kati otuwe ennimi ez'enjawulo mbadde manya abuuza kijja kitya okuba nga tuli mu kalaazi abuuza lwaki ekyo Allah yamanyi kalaazi languages yakugambye iti yatresa mu kala zino ne kabira za fetu manyagani tumenye nti kati omusumali abula aha atomu chayina a mutategerikika yati izwachi yateka mu ebyo tumanyagani yensunga ya tuwadde yagiteka mu wajalnakum shu'uban wa qabaila nibatamu ebibina ne kabira nalwachi litaarafu musoro kupanga manyagana nti bano benu bano beri iyo kabira bweti iyo kabira bweti nene ekira we bibuze bijjanga tebina thamara kyekituufu nga tulina kyonna kiganyirwamu bw'omanya nti lwaki Allah yatukola atya okujja bwetu lwaki oyigamu ki si kyonoonya okuyigamu ndooza omuntu nga nabuuza asooke kunoonya kyagenda kuyigamu kyagenda kubuuza
mugaso ki gwengenda ofuna mu kibuuzo kino nga ndi olyoko ekibuuze ne ku lwabalala oba oli awo ganyulwa abasinga ffe tubuuza oba lubuuza lwafujjo nyine yambuuza emabegako wali businga mbeera ekalubye nga waliwo mbizi yokka obusiramu bunzikirizo girya namuga nti ggwe kyobuuza wali okiwulidde ku kutuuka kwani embizi nga yovuddewo watavudde embuzi yes galawe ti embuzi ne tesigalawo bwe bayi weri nibirala bino okubaawo tuyina bye tubuuza ng'ekituufu ekyokwiga tekivaayo mukyala zamuzamu abakari mbuuza nzikirizibwa okuwa ku bafamire yange abeetaavu ku aduhiya gye nsaze oba abeetaavu omuteeko gwabwe guli nnyina guwa beebweru nedda famire webanga eyina obwetaavu bawe ate okuwakikirizibwa nedda kiri haramu okukwata ku bisige by'okumaaso nabbi sallallahu alayhi wasallam yakubira nti laana allahu alwashima mukolimire era bulwolaba ekikolimo ngaekyonya zambi ddene atamala yajo tubuulira alhamdulillah what is the ruling on dua ya 40 banange ati luzungu dua 40 tetulinako bujulizi yeriwe eyo imamu dua ziri 40 yegibaga nti omufu amala ennaku 40 mu ttaka kikutula nsinga ensinga eno omutwe gukutukako ku bode agita kikutula nsingo naye tebiriko obujulizi kuva ku nabbi ate nga yemusomesa w'eddiini eyafiirwa nga bwe tufiirwa gamba yatunyumya n'ebiri eri wansi mukabbuli awamma kati ate ffe twetutenga waalaikum ssalaamu olw'ensonga oli eyagaa nti waalaikum nabbi gwe yagamba nti waalaikum ssaamu omuyudaaya yali agitudde bubi yamugamba nti assaamu alaikum okufa kubeere gy'oli nabbi yamugamba nti waalaikum ssaamu naawe kubeere gy'oli naye bwe yagitola n'agitereeza omuddamu tewali buzibu alhamdulillah aga nti singa maze okufuna wuuza omwana najyakaaba ne muyonsa amabeere negantonyera oba nambogera nziramu okufuna wuzi oba nsigala nkyagiina ebintu ebiva mu mubiri gw'omwanadamu ng'entuuyo senyiga amalusu byonna ebiva mu mwanadamu tebimalako wuzi okujjako ebiyita makubo abiri ebiyita makubo abiri byebimalako wuzi kati omwana okuboogera tekimulako wuzi amabeere okutonyera tekimulako wuzi ebiva mu bifo byonna byonna ebisigadde tebikumalako wuzu n'olugoye tulugwako wuzu naye kalunsambuli ali mbifo ebi bibiri kasitawavaayo ekimu ku makubo akita makubo ako ekijja omuntu yennyini abatalina wuzu n'olugoye lwebatonye wadde bikyusiza langi kubanga biyinza okwita makubo abiri nebijanga omusaayi era tewaba wuzu biyinza okwita makubo abiri nebijanga masira era tewaba wuzu nebifaanana soda nga bwewatugamba era nokunkumula soda sigaa nti aa leero guno siuno soda kasita biyita makubo ekikulu kkubo wa ekikulu kkubo gwe bivuddemu talina wuzu newebitonye tewali naye wasigadde ne bwotuyana wena n'ogwawo n'otonya amazzi tuga nti kimesola tusaale kasita wange ofunye wuzu engoye zirimu wuzu nawe otolina buzi alhamdulillah sheikh nze ramadaani singa omusajja agwa mu zambi ly'obwenzi n'afuna mwezadde aba avunaanyizibwa ku mwana oyo kumulabirira mukyali bulungi nnyo era abazadde bangi abantu bangi agamba amusulawo n'agana omulabirira kati obuzibu obuva manyiwo mu bukulu kubanga era yajja okujja ku lumbeerwo kyola tugenda okuziika nibayimusa abaana ba haaji nga mulimu ayisimye ebiraasi ayambadde ebijinijini naye kani njegere ku mpale taata yamwegaana naye yaze kuziika kitaawo mulabirire mutwala asome eddiini olaba olabirira gulonze kasasiro ate butuyawa question mark kakati nsinze kyenyongedde okuyiga kyekyo namwe kyebatugambyeko nti mu abamanyi batugamba nti bw'oba okoze ezambi lirwaneko lisigale eri yeatekakati twagenda oziika lumu tuba tuli wansi mu ntaana newajja omuvuuka omulaaso n'empale za zisibiddeeyo n'alingira entaana ng'ako abamaziga gatagambye tiaze kuziika kitaawe naye yajja leeti kati mbuuza bana abaana baatono ti taata yamwegaana naye nga amaziga gakaaba yalaga nti eno yitaatawe ate bbasirisi nemuga ajjemu engatto necheyini azijemu mu bulago alina ekikutiya kyataddemu enviiri azitadde mu kikutiya
agenda okukijja kongo omuntu gonna gujjudde emigwa. Naye nga yamalayo olumalayo haji wanji yamalayo omugenzi ate nga bwetunda bano baku omala betegeeza wakutana bwati sigala bwagwa ndayo sigala bwagwa nimugasa okujjimu sintino si sigala ino njaga yange. Allahu akbar walillahi alhamd. Naye nga banabaana bonna bannaddiini oli yamuleka bbali bwekibanga ensobi ebaddewo girwaniko tugirwanyisa esigala emuayiga eddiini musomesa Allah we muweerere mulabirire Allah atusonyiwe ya rabbi. So si kuteerako bantu maloboozi ga bamasheekhe nti oyo omwana si wange omwana w'obwenzi sa bana kitaawe kankulize omusomo gwa sekabu ani yamuwa kankula. Allah akbar kankulize omusomo kyokka ate weyali ayenda ate teyawuliriza musomo gwa sekabu sa gugaana kikolwa teyaguwuliriza gwe yagubuuka kati ate amaze okubikola kali no omwana oyo mulabirire Allah tusasi muwerere asomea tigere Allah we ayige ddiini ovunaanwe kimu songa oba olyao n'ekikolwa kino ndoza kimu kubiraga nti kiri wakyenenya era weetondera Allah. Allah tusasire era tusonyiwe ya rabbi. Nina ekinnumya omutwe sheikh ensi mwendi si yabasiraamu era sisuubira nti bayina ennyama n'enkoko meat ebiri halali bati buli lwengezaako okubiri omutima gwange gwennyamira wadde nga nsomerako bisimillah kyokka eno enva ziri chip meat and chicken sheikh nze mbuuza nkole ntya kuba ebijanjaalo binnumya olubuto bwe kizuulibwa nti ennyama esaliwe batali batenkanya anaaguba nalinyweza n'atuuka nali ewa Allah yalifuna ejjana kati noyo munafe tumugamba atetenkanye neetalya nnyama eyo kuno niyanga weli deni maka nti ugenda mu bucha zona zibawo kati nakubuza onteme wano kunte zona beko bobe dokulya kanyama gendo gulya kabuza akalamo kesalite so sinti tema wano kubanga onavudde ko yagambi bibatime wabbo nizo kubanga avudde oyo atime kuli kati gonoja ndi kulo atoyiza bati utoyiza tuleta ko lugezigezi mtu kiso tuchoze tuliawo lye ani gobigambe byo ani gobigambe byo. Kati ekituufu atetenkanya obulamu eddiini yagikwati addeyo kya tagisuula asalamu agezi nti atuuka nayo ngaakyagikutaaaaa ebijanjalo bigumire bikunumya olubuto oba hiya enva endala enkoko n'ennyama byerekereze lwoyagadde obirya gula akakoko kakalamu okasale olwolumu oba oliawo gula yakabuzi okasale olye kyo omutima gw'okukya lamanzaani yitaaga Naam, California. Nga nti bino byokusala ennyama ku dhuhiya mboleze muliraanwa ewaabwe n'omala oweza omuntu ennyama ensali bebibaka kino kiki tibakimanyi ennyama nga nkiro emu nnyama bweti bagende mulala kututa busi ate olwaki tekimanyikiddwa mu neeyisa yaabwe tekimanyikiddwa mu nsi yewawangaliramu ekyokusala enkoko manju wali ekyo kiri okay naye nti muliraano omuweereza ennyama anti kati enkoko gyensaze okuweereza ku muliraano tekiriye waabwe lailaa era bagenze nokwikya poliisi ola tutta taddemu biki kati yali abuuza ku kya dhuhiya imuga nti kati agwina okuweereza ewali abantu abanaku banatwalaku ennyama kubanga ewatali tojja kuganyirwamu kufuna mpeera ezo kituufu waliwo ebintu ffenno byetulabanga bya bulijjo naye nga wallahi mbazungu nga tebiwulirwangako nze omuwala yanewuunya kanga what a nice dress ekanzu yagise dress ninga bamudde mu nga kiraga nti obusiraamu ndowooza mulebe guno okuli emitimbagano obadde kiima what a nice dress ku mutimbagano ensi yonna nanoonya kyenyinyonyola omwana w'omukazi nasirika busirisi nti kubanga kituufu tayinza kunvuma nti anti obula buty obuozi naye yali yeewuunya musajja agidde mu kiteteeyi. Allah atusaasire ya rabbi. Taata wange anywa nnyo omwenge era ngezaako mugamba nti mubi but taguvaako ate every time aba nsaba ssente oluusi neŋŋaana okuzimwa kozi ntya ajja zitwala mu mwenge kiramulwa kiti ekyo esooka musabira taata Allah mujje ekisookerwako n'omwana kusabira kitaawe mujje mu mbeera eyo era okakatibwako mumusabira naam ekyokubiri fuba okulaba nti Allah gati wasahibuhuma fi dduniya maarufa olina omukulira ebirungi byedduniya bw'okizuula nti esente zino bw'ozimu wazigulamu mwenge mugulire necessities byetaaga ewaka
Ebi etagu biwaka kwa yuwa mugulida. Simwa cash. Cash tomuwa. Gabla wanyati sukari, sabuni, munyo. Sembele zebi nabi etaga. Goroze zanti etaga ye mpale. Toku tulawo mkulaga na yona ye. Mm. Bochizu zanti senda zukuda mwenge, kumisembele zebi etaga. Alimyo kutamira. Mm. Obazi atamira zinonye walara, zirika kuvenu. Ni to kutulawo nkolaga nayo naye wabula musenyo mudua kwa kutulaga si solution inshallah. Nja kutwala omukisa guno kwebaza Allah tabarak wa taala kyatu wadde obusobozi nokuba tuli balamu nokuba nga tuli wano tubako etujukanya mudi alhamdulillah. Twala omukisa kwebaza Sheikh waffe owekitiibwa Sheikh Burhan Muhsin Chiti okuba naffe wano. Twala omukisa kwebaza Thuraya Islam Media ekwataganya ensonga zino zonna gwe munaffe w'osinzira okubangula ebigambo bino. Nao kinyini mkwebaza tuwa obudde. Bal, nja tuwa lomukisa guno kwebaza yenna yateekamu ensimbize okubanga timu ya Thura yefuna ebyuma bino nga bula wakati nkwata ebifananyi ati kati klasi ndala sebucha alibu simu, kugata busimu wabula kamera, wentuna unwalo kamera zisuwa munya zenengira maso ganga matala mizinilu jino tuwe tujidina kitufu ni alhamdulillah sobo dokubanga tuka progress weri amani alhamdulillah saba Allah tabarak wa taala yenne yateekamu Allah mulage omulimu guno ku yawmul qiyama nga muzito nnyo ku mizani ye era tumusaba Allah tabarak taala atuweja naye kubanga yiye mbuguli Allah yajitekamba na basimi tumusaba tekemba basimi wa barakallahu fiik fika barakallahu imam katono nyanga tumaliza wabaka baferi aba tali basilamu tulaba buli joni goma mwezi gwa mukaga bakulumuka ne magene na mugongo kuba ku bwetavu na bizibu baba itabajulizi imam oyinzo binga tirafeno mbusilamu ekitutwala mu hijja makka na wali wabaziki wawo tetuba tutuzo kunyu tetuba tugenze kula bajulizi jili mikolo ya kulamaga ku nyumba ya Allah yemezizo ye kaba era mikolo ya kulamaga ogena bife bitukuvu kubange ni nsite yenkana ole bife bimu byasukulumisa kubinna byo olusenyo Arafa tujja dugira ganyana nshine chivuga ya Kampala kugenda mbife byo kwe yongera kwegayira Allah tusonyiwa biso byo kwegayirira Allah tusonyiwa biso byo nze no chentegede imam bano enja ule nene sokerwa ko wakati wa abasilamu na abatali bali kufuna be basaba banja ulo fe kukiririza anti asteko kusabwa lyobu wakati okunyonyola omugenzi kizito lwange bizibu byo n'ekifaananyi kya maiti ye kyayokebwanga nakyo kiri awo ekifaananyi ekyo kinyonyola ennaku yo feeno awe tu obuta nibali bawe bagenze kulamaga oba kugenda ku kusaba bantu bali waba wajjidde ku nia ku n'ekigenera kya maiti ya mulumba nga yegwa zo kunyonyola amukolere kiki kizito omuta kwasaganya nsonga za bavubuka kati buli muvubuka yere oyogwa wanja gira amukolere ki amutusize yindu zo boku sabakwe ebisu bigwewo atune mu nsonga zi samare atuliriza ateko kusabwa lyogo jala jala Allah wekitiba wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katukulamuse atulaba era tuliriza wakati mukujukiza nje kitufu kiri nti emirimu gyonna gye tukola mu dini kusala kusiba hijja byonna bikoma lunaku lwetuziikibwa. Ntagenda kuddamu kusaala yadde okusiiba oba okugenda mu hijja. Katusana tulowooze nnyo ku biki ebirisigala bitugasa nga ku dduniya twavaako dda. Muntu aleke akalimu ke kalisigala aganyulwamu ng'ate ali mu kabbuliye. Oluwaayo olunaggasa ng'okyali mulamu lusigale nga luggasa yadde oli mu kabbuli. Lunasigala lugasa abaana bo n'abaana bo bamanye nti taata waffe mu mbeera efaanana bw'eti yaleka obuufu yaleka omukululo. Bingi bye tuzimbye, tuzimbye emizikiti, tuzimbye enzizi mu mbeera ya Boer Hall, tulabiridde bamulekwa n'ebirala. Naye ekituufu kiri nti omuzikiti we guli bwe wayitawo ekkubo we gukoma. Boa weri bwe basi gavumenti bwe bayeetaagawo etwalawo n'ebirala.
tuinawo mukisa nate gwa kuwayo ku program ya Thuraya Production House. Thuraya kitongole ekyegulidde erinnya mu mpeereza y'emisomo gy'eddiini kyatandika mpola mpola, kijja kisajjakula mpola mpola, alhamdulillah. Oinawo omukisa okubaako ky'oyongereza, okubaako ettofaali lyossa ku nkulaakulana y'empeereza y'ekitongole Thuraya Islam Media. Kizimbe ekitebe kyakyo, Production House gabeera amaka ga Thuraya Islam Media, we kinaasinzira ng'okuweereza emisomo mu mpeereza enteeketeeke. Bino by'olaba tusatira busatizi na byuma, tulako wano dda wali, kati awo vaawo, waliwo omusana, waliwo ebbugumu. Bwe tunafuna Production House mu mbeera enzikakka mu bubi awo, omusomesa anaatuula awantu awateeketeeke, ne tufuna ekifaananyi ekirungi, eddoboozi eddungi n'etterekero ly'emisomo egirisangibwawo ne bazzukulu baffe. Mu mbeera efaanana bw'etyo, tuligguka ku TV nga ye kituufu ya Busiraamu, tukwasaganyize wamu n'abavubuka bano aba Thuraya Islam Media. Siringi 10-10 buli lunaku, ze 13 omwezi, esatu kakaago omwaka. Kiri gy'oli osasudde mwaka myaka esatu okusinira ku busobozi bwe tusaba Allah ekitiibwa, ateeka omukisa mu maali ya bonna abazzenga bawaayo ku lw'obulungi bw'Obusiraamu. Naffe Allah atuwa obusobozi obugusanga ensonga z'Obusiraamu, Allah atufuule ensonga y'okulaakulana kw'eddiini insha Allahu tabaraka wa ta'ala. 0705 emwe mirundi esatu mwende mirundi esatu ye namba kw'oba oyitira, tusinkane bwana balakkiriza insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Fabaraka Allahu fima qaddamtum wa fima akhartum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.